bwemmaluba saba okusharinga then ngenda kuyisaawo akalango kamu kokka then tusimbule video sigenda bwakigula luggi wadde akalowoozo naye ndowooza nga sinnabawa kalango kano kansooke nkola omulimu gwe nkola bulijjo gwegulwa babikulya balungi mirimu olwo lugero lw'abaganda nti babikulya balungi mirimu luggwa luta nti ensi yonna mu kwetoola gyeraga abakozesa baagala nnyo okukozesa abakozesebwa naye nga bwe kituuka mu kubasasula oba okubaliisa ate abakozesa kibafuukira kizibu nnyo okuwa obuyambi oba okulabirira abo abakola babikulya babeera balungi nnyo mu kukola ne mu kutuuka mu kulya oba mu kugabana bafuuka babi olugero lwe luggwayo kati sisobola kubeera wano ne ntuula ne sibaza bantu bali ku social media buli mutimbagano gwonna omulimu gw'omukola ogw'okusasanya information n'okugikola mu abafuddeyo okukola ngeroko baza bakomera limwe bali ku TikTok abaana abawala n'abaana obulenzi bakola video mu bali nnyo mu balire ddala eza struggle neza sabasajja kabaka kubanja sabasajja kabaka abaana abawala n'abaana obulenzi abakola video ku social media platforms z'enjawulo abakola ku TikTok nga mbaja sabasajja kabaka muli mu struggle abali ku Facebook ku wenyi bw'ekitabo nga bubanja sabasajja kabaka era nga mukola ne ku mumu mutambuza ne struggle mu bali nnyo mu balire ddala bayindi video abakola day shift nga mu comment nga mu sharinga mu bali mulimu ogwo bayindi videos abakola night shift nga mu sharinga mu commentinga mu challengeinga mwe bali mulimu ogwo mwe bali nyoba lile ddala ba sponsoringa buli bale mu data abagulira buli kimu kimu mwe bali nyoba lile data mujango oko ogwo mulimu gwa manyi nyo luno lwa munyide sitino jituno junula fena nga tuli wamu kati malo beba za bantu abo njagala kutandika na kalango kale then tuli kutugende mass all right njala tegeza mwe nabantu abali bongereza anti bata watyo okwekala kasokola lugendo kwena kuzomweze 13 nga ogwomukaga mwaka 2024 kujja kubeera ku embassy ya Namibia nga abantu bagenda kuddayo kubanja kubanga Namibia labika bagiteeka ku bukwakulizo bwa amaanyi nnyo kale abantu bawangira mu ggwanga lya bongereza bagala ekyokakyuka mulira ebigambo bino free our kapaka motivi demonstrations time 10:30 a.m. until 4:30 p.m. UK time. Date is 13th June 2024. Venue Namibia High Commission, 6 Chandos Street, London, W1G9LU. Peaceful demonstration to demand King Muwenda Mutebi's freedom. Kale mwena mbategeza musobola kubanga mubeerayo ku lunaku olwo mwena abantu be Bungereza abaagala okukola ki abaagala kabaka bwe mmala abantu be Bungereza njala bategeeza ompuliriza bulungi nnyo ndi wano bategeeza yenna eyeeyita omukungu wa kabaka ng'ategesa omukolo simaye gwa kugaba awadi ez'abaavaako n'abaliko omukolo si gwa kabaka kabaka ali mu buwambe mu Buganda tetujaguza tetukola mirimu nga waliwo omuntu afudde oba omuntu omukosefu mu Buganda tetukikola bw'oba ogenda kwanjula ewammwe ne bagamba taata omukosefu wa nnyoko ogwo mukolo gweyongerayo ku kyalo omuntu waba afudde tukimanye lunye abaganda teri kulima mpaka ng'omufu yaziikiddwa abaganda tuli mu kunyolwa tuli mu kwemagaza nga kapaka sibe ku ggaali omutandi empologoma ya Buganda teriiwo kati omuntu yenna ategese omukolo mu Bungereza nga yambala amagandula naye yitadde musajja wa kabaka oyo mufere anoonya ebibye era zenkwezengeza NRM tebavangayo kwekalakasa ku nsonga zaako tulugunya bannayuganda wadde okubawamba ntegeeza mu bantu abali Bungereza omuntu yenna abayita ku mukolo mwebuuza lwaki mufa kibwatukira n'omufiira mu buliri bwammwe nga temutegedde enfa yammwe abantu bamuyita bammwe zenkwezengezi tambuza obutwa mwezo functions embeeramu ne munywa ne mulya ne babawe birabo ne mutuko bisumula ne musumula butwa kino kiddamu omuntu yenna tegeka function busimanyi ya Buganda na yenga teyekalakasa nga ko wadde ku bintu byeggwanga Uganda takulanga ko petition oba tawandika nga ko barua nga kutegekera omukolo simanyi gwa babagenda bawo mu lemi mujja sasajja kabaka na babazi mujja kifuwanga mukizza munda mujja tegera basajja abakyamu batayagalira ddala gwanga Uganda batayagala nchuka chuka nenga ate babeera mukali ngenda kutegeeza gumuti yenna munna Uganda ngoli Bungereza bwowulira enkwezenge yategese omukolo simanyi Thanksgiving simanyi yakugabirako birabo abasajja bakabaka bawumula n'abapya abaleeteddwa nga beerimbise mbu simanyi kabaka taliiwo ogwo mukolo muziro oba muzizo buli kye bakola kyonna kikyamu nkiddamu buli kye bakola kyonna kikyamu
Gwagenda yo genda yekuluwo ezo nankweze ngenge abadde mu Bungereza emyaka 30 okudda waggulu omuntu yena gwota nako ku demonstration eyekika kyonna omuli eyokuwamba badda Uganda eyenfuga embyeri mu Uganda eyokitta bantu eyokuwamba abantu nga nembula bwasabasajja Kabaka oyabeererawo nga bamugenda mutta teyafaayo okukola kintu kyonna naye ngaayambala amagandula n'ategeka emikolo mujja kulya obutwa mujja kufanga enkwe zenge ziba tuddemu Bungereza nga tezimumanyi kati mbategeeza abantu be Bungereza buli ayina matuuliriza anayagala ogenda sikuganda genda ekyo nkimaze akalango kawedde tugenda tandika video n'ompola tugenda tandikira Mengo ekitundu kyatu kimale tugende mu session y'okubiri eyajja eno information katika tandikire Mengo mpola. Alright. Omanyinze sigwako kusala ntoto oba enteekateeka butya bwe tuyinza kwenganga mulabe na kufuna kye twagala njala sooka kubeera mwerufu bwe nakoze program ku lunaku olwokusatu ne mbagamba nti twetaaga kufuna international human rights lawyer asobole okusalayo omusango mu ggwanga erya Namibia nasabye bannayuganda abeesobola abali mu nsi yonna okukola omulimu ogwo bannayuganda abeesobola abasobola okukola omulimu ogwo kutufunira international human rights lawyer asobola okuteekayo omusango n'abanja Ssaabasajja Kabaka nga ne bannayuganda bagenze ku ground bali mu kunoonya bakola omulimu ogwabwe bannayuganda basobola mutukolera ekintu ekyo so sinulagirako omuntu nti kusonda ssente no ekyo sinakyogerako kubanga mumanyinzi bukyangambira ku social media sisabanga ku ssente era sisondangako ku ssente nagambye abantu abayisobola balina ssente gye bali mu kikola ekintu ekyo then abali mu kuwandika babali omugawandika okwetola ensi yonna n'abakola demonstration muzikole ngeroko baza abantu b'omu America naddala mu South Boston abeekalakaasa buli lunaku okubanja Ssaabasajja Kabaka njala twala okusomooza kwange eri abagamba nti baagala enkyukakyuka naye nga n'ensonga za struggle kwekalakaasa kibatwalira ebbanga bamala bbaka kabukasi abasajja ba Kabaka baga bali mu America mu masaza agasinga obungi nga temusobola kwekalakaasa nammwe nkabatemye omusikaka yetema namwandu mwebuzaabuzanga abafuka baana aba naye bamanyi bwe mba temusobola kukola demonstration ng'endimaaniga Kabaka kubanga ekola rights z'abantu kitegeeza nammwe mwefuula abakulembeze babwerere kale nammwe mbalangidde muganda wange kyuma kya Yesu ali mu ggwanga lya Canada mukyala Dorica Jumba mukyala Uwini nkutumiddeko mukimukulu Remi Ntambi Emplolando n'abantu abalala abali mu ggwanga lya Canada kaye wisdom ojoli kakala mojoli n'abalagiye muli Ibrahim Kasadawe joli gwe mukasa ekisinga okunnenyamiza abasinga obungi mwali bannabyabufuzi abalala muli bannamawulire ensonga muzimanyi wabula muganyo tegeke wadde demonstration e demanding obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka webuli essaawa zino nenga amanya mwina ga Kiganda atenga muli bazukulu ba Buganda muli basajja baganda nyenda basaba n'obuwombeefu abantu abali mu Canada mutekeyo demonstration eyokubanja Ssaabasajja Kabaka oba toziza musango kubanga ne musemateeka wa Uganda ne we Canada eyakuwedde mbo okwekalakaasa banda temugenda kuwata muntu mugende Namibia nedda nebo muteekawo demonstrations kiwe ekifaananyi nti waliwo ekintu ekikyamu kale mwe namba agambye bantu bali mu Canada amanya nga menye papasire kuba mmanyi nti mwe mpagi wagisobola okuduumira bannayuganda abali eyo ne bakalakasa kulambwa Ssaabasajja Kabaka abali mu Canada mbategeezezza amanya mugawulidde bulungi nnyo mugezeeko kulanga muteeka demonstration abo mu America abe Boston mwe bali nyuma balire ddala okuli amukyala Gina muzana wa Kabaka mukuru Tone Nsubuga mwena abakola omulimu ogwo besobola kumenya amannya fasolukitorizo ne bano bemmenye kubanga bo ba team leaders ate bo baasalawo n'omukyala Tinda Mirembe I salute you madam for the love towards the country of Uganda and all Ugandans in USA thank you very much n'abala mwe bali nyuma balire ddala kati ngenda basa mukola omulimu ogwo kubanga tulina n'abazungu abefeeza okujja okwagala eggwanga Uganda kati ugwe muna Uganda ali ekikyobolowooza alright abali Bungereza mbategeezezza abali Canada mbategeezezza abe South Africa namwe musituke abali mu European countries abali mu abakola demonstration namwe mutandika okukola demonstration kubanga tuzeetaaga bana basajja beetaaga kati kuteekako maanyi si baakuzanyisa kati ndowooza bwemala okuvaawo awo njala tutandike kansuleti wasanya kalo Charles Peter Mayiga otuuse bajama ne basibo mbala musiza enaku z'omwezi ziri musanvu ezakonka ku mwezi ogwoku mukaaga omwaka 2024 kasubira tekole bulungi
Njira beba za mwena, buli omu jari, habari kwa groundi, nabali mu diaspora, abakole nsongazo kubanja Ssaabasajja Kabaka. Njira kubaza mwena, abakole zebo video, habari mkubanja Ssaabasajja Kabaka. Mungeri esomoza na ukutisi watisi wabali nyumo bali redara, ni mujango huko. Era nkola nsaba n'obuwombeefu buli muntu yenna ali mu Uganda, ali mu Buganda n'ali ebweru okuyisa eddoboozi ng'obanja Ssaabasajja Kabaka kikakatako nga mu Uganda. Ebyafaayo mu bimanyi bulungi nnyo, gavumenti ezibadde zijja mu Uganda nga zitagetenga nnyo bakabaka ba Buganda okubatta kubanga babeeraliikirira. Nabagamba oli e custodian waffe. Bwogaana okugamba nti ogenda kubanja Ssaabasajja Kabaka, ogenda kubanja ani? Ani agenda okuyimirirawo olw'obulungi bwo? Mwe balinyomo balire ddala bakola demonstrations, abakola video. Omukulu Ssaalongo Ssekiddyo balinyomo balire ddala wo mu ndeeba. Ndabyeko Muganda wange MCB ni we balinyomo balire ddala. Abantu bangi bakoze mu video. Namwe ayi challenge kiki buli muntu otandika okukola ka video? Eyo si crime. Eyoliremu kudembe leo wengo kula video ngobanja omuntu nkiddamu okukola ka video ngobanja Ssaabasajja Kabaka. It's not a crime, si musango. Dembe leo wangwe okulwanira omuntu na bwo yagala. Mba challenginga wano olwaleero nti buli muntu tandika okukola ka video ya Kabaka dakika 2 ng'odimandika Ssaabasajja Kabaka. Singa omuntu bono bona agenda viral, maiga abataina optioni n'abasajja bonna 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 okuleta Ssaabasajja Kabaka by all means. Kaso kenkole kino kibaita clarification. Mwena bana Uganda mwegendereze nnyo ba YouTubers naddala bali ku social media abakola video eziri control kubanja Ssaabasajja Kabaka. Waliwo YouTube omu manyi nti oteekwa kuba wafunye ku sente. Wafulumiza kabu ogatagata video noteka bifaananyi byange noteka bibabalala nokola video nga ziri control ku bintu bye tuwogera. Nyenda kusabanga oteka content wewe ku YouTube yo, please avoid okuteka mu kifananyi kitali kyange. Avoid okuteka ko title oba omulamwa ogutali gwe kubigambo bya yogedde. Mwe walogatirira video zange maloboozi g'abantu abalala. Nze video yange njikola ngeri clear, teri edited, siteka ko simanyi nesize bizigo, simanyi nkoze ntya no, nteka mu ekifananyi kinzijo omutonga ngawe ngujje bundu kinabiroba nenzije nenkola video. Siteka ko filuta yonoke nyini ni mwonsanga mulio life yenze. YouTuber eyavude noganti Ssaabasajja Kabaka yakomyewo. Ezo sente bakuwadde zaabwerere. Naye kyokola kyabulabe nnyo. Ssaabasajja Kabaka ali mbuwanga musiji bamwangu. Bamwangu wamusiza e Namibia tanadda mu Uganda. Era tebannamuzza. Njala tegeeza mwe ndaba na Uganda batambuza information ndaba sharinga information. Mulekeraho okusharinga ebintu by'obulimba. Abantu bangi bali ku social media bakuwadde sente okubuzaabuza abantu. Ssaabasajja Kabaka akyali mbuwanganguse e Namibia gye bamuwanguwangusiza mu ddwaliro ly'abantu abaliko obulemu ku mutwe. Tannakoma mu Uganda kuba tasobola okujja nga mudimandi nze. Kati gwe YouTuber yenna yakoze video ng'obuzaabuza abantu Ssaabasajja Kabaka yakomyewo. Go and eat your mother something something. Period. Tukoya akamanyiro. Mayiga ssente z'otadde ku social media nyingi nnyo. Kati ekyo nga nkivuddeko. Namwe mwenna abatambuza information, mujitambuze nga mmanyi nti information ine etuuka ku bantu era bagira bala kuba nti abantu abambasirika. Katusimbulde. Kamalira okuzinga ebikono. David Wasajja kansula otuuse. Sala ogamulengejja Mayiga kansula otuuse. Kansula nti Agnes Nabalogo otuuse. Sala Kagere. Apoli David Wasajja. N'abantu abalamu otuuse abayi Mmengo. Kansula nti muli bulungi. Mwabale kola, pili mwja kusanya Uganda, ngato Uganda butegera. Ekiso kila dana, jena soka bategeza. Nte Baganda kusiri kasipo siru, Baganda butegera. Nilu akubanti, ibisele bisinga, bawa nye chiti wabantu bade basingo kula te babategera, dana inga te bategera. Wasajja David Apoli, na akabinjako. Enteka teka zo kusanya uo Uganda, gofuge Kabaka na akabinjako. Tekijja kusoboka. Nesende zosasula kumauli bateke mu stories nacho tekijja kusoboka. Yes munja bipuliringa nya abantu bategeera. Njala kuwa kesho kulabirako. Empira jerika ya Baganda jige na kusangwa kulomukaga akamalirizo kati we mpindi doza nengabi. Na ye temuna tendo wa de ticket ezuwe le 15. Era tegezeddwa kontu Wasajja ka Charles Peter Mayiga agabye ticket zino bitongole bya bitongole byonna. Baga bachalo ku kyalo abantu basobola okujja ku mipira ejo okwewala okuswala.
era njara bagamba nti ye yagula mipiira gino nga Kabaka omupya era yagenda ojigala nga Kabaka omupya Ssaabasajja Kabaka taliiwo akyali muwanganguse kati gwe agamba nti ogenda genda mupiira gw'ekika ky'Abaganda nga gugenda kuggalwawo ewa Nkulukuku genda yo kululwo kubanga Ssaabasajja Kabaka akyali muwanganguse si wakulabikako kubanga bano bamwagala mufu nze ndi wampindi nandisanyusa nyo ng'ekika kyange kituuse ku famire ku fayinolo ne sisobola kukola mulimu ogwo oba kusobola kukola kintu ekyo nga mmanyi nti nannyinimu ateekeddwa tukulemberamu okufundikira okuggulawo emipiira ekyo gwe kikakatako baamuwamba kati gwe owenga byensamba naawe ow'empindi muzzukulu w'amazige ngenda basaba temugeza ne mugenda ku mipiira ekyo muleke Mayiga atwaleyo abastudenti be mumasomero gonna ge bali associated with atoleba ebitongole atoleba ebitongole bibyo nabi yakuleetinga mu Buganda n'enkwezengeze ezabalangira n'abambi jabire ku mipiira egyo gwe Omuganda ategeera togenda nga kusanyuka nga Obuganda bulimu olumbe nawe togenda nga kusanyuka famire erimu olumbe Obuganda bulimu olumbe olunaku lwankya temugeza ne mugendayo ku mupiira gw'ewa Nkulukuku mumuleke asomba abantu be tiketi agabezaabwerere era agenda kuba afiriddwa kati temugeze ne mugende bakubiriza omulanga kati challenge gye njagalo bagamba olwaleero tufutandike video mu kwagala kwaffe eri Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu ngenda basaba essaawa zino ne wetuviira ku live kuno mwenna abangoberera abaagala Obuganda abaagala Uganda tukyuse profile photo zaffe fena tuteekeza Ssaabasajja Kabaka nga tugamba free ash tuteka kakapa teka kwa ya kugamba ash free Ssaabasajja Kabaka muchikole ku WhatsApp muchikole ku Facebook muchikole ku TikTok muchikole ku Twitter nga muchusa profile za mu social media gwangoberera ayagala wa Kabaka ayagala enchuka chuka ngenda kusaba profile ene ebereko mpaka Ssaabasajja Kabaka nga atereddwa obanga akomye osobola kufuna ekifana ekyo ne kiriko Ssaabasajja Kabaka okiteekeyo ne wali wagoroteko ash free Ssaabasajja Kabaka okiposting okiteeka social media platforms zo nange zange zonna ngenda zikyusolova ku video yeno okuli WhatsApp okuli Facebook okuli TikTok okuba TikTok inamu imputu ndoza ne Twitter ngenda bichusa kati ngenda kusaba nawe for the first time nga paka Ssaabasajja Kabaka azuse then ya utugenda kuchusa chengendo soko basaba kati abantu bano twogerako muyinza okuba bamu temubamanyi bulungi nnyo one David Wasajjaapu ye setting okuba Kabaka wa Buganda omupya yoyo David Wasajjaapu uli musajja mutoro ye setting okuba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda omupya then ono ayimiridde ono ye Agnes Nabalamba oba Agnes Nabaluga ono ye Kabaka omupya owa Buganda Ssaalongo Mulengejja wa Ssanja Kalooli oyo ye Kabaka omupya nga omulambo Galubindi yoyo Kabaka omupya oyo ono ye Agnes Nabaluga kati kamba terebira musoke mbire bulungi nnyo ebirabize kale ebirabize njabbi balaga kati waliwo ekigenda maso okusokera ddala Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga zino zenteekateeka ze okutiisatiisa bannayuganda nabagamba nti abasajja bonna ba NRM abeeyita bakungu ba Kabaka mu diaspora bakola zoom after zoom nga batiisatiisa abantu b'omu diaspora okutogera ku nsonga za Kabaka era nabo bennyini bagamba okuta komenti nga tokogera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka zoom meeting zitula zoom ebeera conference call ngaebeerako ebya social media ebeerako nga kubeerako abantu abo bokka bawereza link okukoonamu then ne ground boogera butya bwe bagenda okubuzaabuza Abaganda ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka era tebakkiriza muntu yenna atali wabakubira mu link ezo kati ensonga endala Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga ye structuring nga bulungi nnyo oba yakola structure ze he structured himself nga akola structures okuva ku kyalo ku magombolola ku miruka ne ku masaza n'alonda abantu baba NRM nga amanyita agenda kusanya Ssaabasajja Kabaka era yakola ejijje omwami ono abantu bonna
abamu wakanya nebigenda maso mu Buganda abasindikira amajega SFC ne ISO negaba kola ko battle munyano batisa tisa kati asindika abebyalo abemiruka abamagombola abamasaza ogenda ku buli mukolo obagwa mbaga gwa birthday gwa kwanjula gwa kufiwa gwa kuzika ne batandika okwogera ebigambo ebitisa tisa noku bategeza anti Ssaabasajja Kabaka gyali era mulungi nnyo abatambuza ebigambo social media bakola nsobi bavvoola Nnamulondo era bavvoola wa Kabaka ebigambo bino Mayiga abikozera bitaddemu ssente nnyo olwokuba nti yalonda enkwezi engeze we twogerera ayogera omu amagamaga omayinzi byange mbawa information n'enkuwerako ne ebyokulabirako asindisa abantu abamasaza abamagombola bonna be yalonda bagenda bakuuta message eri ekimu mpulize ngenda kusanya video zino z'abantu babiri bonna abamasaza mugenda kuwulya mulyoke muti kiki tuliko ono yasooka ajukiza era somumika wasaba wali akyogeddeko enkwata y'amawulire Ssemasonga esooka egamba nti okukuuma okunyweza Noctas Nnamulondo buli woyongerayo akatambi akaseketerera Obuganda owulira buli woyongerayo akatambi akaleebesa Ssaabasajja Kabaka owulira akayingira mu mirembe gy'obuntu ate ng'ebintu ebyo tebiriko mitwe na magulu oba oyuza Buganda oba oba oginyweza ekibuuzo kiri nti buli woyongerayo akatambi kati twebuuze ffenna kubanga ffenna tuli ku social media oluusi tomala na kusoma mbulungi na kwetegereza n'okwongerayo mu groups endala mbasaba bassebo ne bannyabo ekinyambye nti mwenna wemuli wano abakulembeze abeggombola wemuli abatongole abemiruka mwenna wemuli tugende nga tumanyi nti Ssemasonga esooka kukuuma na kutaasa na kunyweza tuleme kuyuzaamu Nnamulondo nga tuleeta ebiboozibozi obanga owuliriza abantu banyumya ebiboozibozi ebitajja maama oba oli waggombola lyawa oba ly empoma wansi ku satellite simanyi mukadde eggombola ekiikirayo empoma wansi eri kusaidya emukono wa kankubuuza nnyawo kubanga nkulaba ono oli mumpi olinga kufulu njala sooka kubuuza omwana bw'agenda ku ssomero okusoma n'asokka essaawa ez'okkomawo waka lwaki oyaggayagga okubira essomero ne bannu babuuza omwana gundi mwamulabyeko maama njala kubuuza oba oliwo kulya gombola eri mpoma wansi emukono sima njala kubuuza maama lwaki bbaawo bw'akoba obanga akomawo ssaawa emu yakawongezebwa 12 bw'atuuka ssaawa 2 wasatu n'okuba ku ssimu y'oba okubako yaaki ng'okimanyi nti muntu mukulu ategeera era bw'abanga atusiza ssawanya lwaki bw'akomawo osiba emitafu ne gikwesiba oba obuuza waaki nga muntu mukulu ategeera mu bakazi mmwe aba NRM n'abeefuula abaganda nga muwoza Ssemasonga Ssemasonga za Buganda ngenda zibasomera ano nzirina ensolo ekeetegeere kikimutegeera lwaki obuuza omwana yagenze kusomera nga asusse musaza ino okkomawo lwaki okubira bbaawe essimu nti owayahane weyayo ng'oluddeyo kati ggu lwaki Ssaabasajja Kabaka myezi gigenda mwesatu twagamba nti bamuwamba owozaawe basaasanya obutambi obw'obulimba gwe nga ggwe okozeewo ki osobola okuba nga baako obuvunaanyizibwa okuba nti oli mu ggombolola ddamba okuuma naye nga tosobola kumanya Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa kambaddemu katono nnyo ate baayiga okwambala bigalubindi bino ebibuzaabuza endabika yaabwe n'obulimba bwabwe twagala Kabaka kankawaddemu katono n'omu ngenda bazanyira owokubiri wulira ajukiza era somumika wasaba wali akyogeddeko enkwata y'amawulire Ssemasonga esooka egamba nti okukuuma okunyweza Noctas Nnamulondo buli woyongerayo akatambi akaseketerera Obuganda buli woyongerayo akatambi akaleebesa Ssaabasajja Kabaka akayingira mu mirembe gy'obuntu ate ng'ebintu ebyo tebiriko mitwe na magulu oba oyuza Buganda oba oba oginyweza ekibuuzo kiri nti buli woyongerayo akatambi kati twebuuze ffenna kubanga ffenna tuli ku social media oluusi
tomala na kusoma mbulungi na kwechegereza no kuongerayo mu groups endala mbasaba basebo ne banyabo ekinyambye kimwe nawe muri wana abakulembeze abegombola we mu mama akikirira gombola y'empomba wansi ku seti naiti tukutumeddeko nnyo ensonga zino muziveemu zirekere bazikulu wa Buganda bategeera Mwaba chikide gombola ye mpomba seti la ityo balu ndawa mwanda binonya it's up to you. Fetu wakala saba sajia kabaka oyomu. Tugenze kumulara. Onondo ye fundi kide na anyuma. Ya kubye chikalu alinga kapsoze ya mpi kuloks. Siku kubwa chikalu ye fundi kide ni yesi wako suti na anyuma. Nebo uli ya bimuvamu. Ero manjila dante kuinini gubaya ambaza kapso. Gubaya ambaza kavela nga munda akaba. Akonachi akawa. Ye fundi kidda bulungi ndabala kusuti nasi babu ne yesi bulungi nanyuma bulungi nyo ne boli bimuvamu otegeera basajja tuyina ekizibulira ono bawa gombo bawa wa gombola ligo bwa bawa sazalia oli byamuvuli bimuvamu na totambuzo obutambi obumuvuna era muruze kwesinga muchala we yemurwadde oba tata we yemurwadde osobola okukeera otandika otambuzo obutambi obwo Chari ya alumiri wanyo, atena asasanya, echechimulete nyiki. Tebaga la Uganda, bayu ya namurondo. Webana ayu ya namurondo, magenda tuja kedia fi. Mwena abatude wano, abantu babene, mbasaba, tukume, namurondo. Chechimwe kisinga, ukusanyi sakabaka wafe, yona jari. Abantu basaba. Mama nkula musiza nyo achikirira esazo bali awa okusasanya kibi nyo okusasanya information etambulya ku mutimbagano mbwera tulino kuma nyo na mulondo era kyekisinga okusanyisa Ssaabasajja Kabaka jali nga wa mama akume esazo lye sitegedde wa jali yomanyi wenna wesanise bulungi olingo mumbo gwa mayuni Wesibye bulungi empina n'ebigambo bikuvaamu emmere yakona dda yayiika yayikona dda mulio temuli kati mmwe bakazi ekika kino mayigabe yalonda atasobola kwebuuza naye ngenda kwogera ensonga zino ye Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa webale kunyuma wesaanise bulungi nnyo ampi kulokusa kusinga kuwunga naye bikuvaamu tabonjerere kati bano bangi ndio baasindisa ab'ebyalo ab'emiruka abagombola batambula mu Buganda bona n'enjala soka kubuuza gwagamba nti oli wasaza lwa gombola ng'oli Muganda mayina bagambye akabano kangi abaganda tugamba nti akatali kabbe wattu amagombo oyosula mu mulyango siwe kiri ekigambo kiri ekigambo kimu bazzukulu ba Buganda n'abaganda baagala kuba Ssaabasajja Kabaka alwa bino byonna okumala eggobe mu kibya okujjawo Emirembe lembe yonna egiriwo oba emitawano yonna egiriwo Ssaabasajja Kabaka mu mutulage mumuleete tetugenda kuddamu kukola butambi kye twagala si kugenda nga mutiisatiisa abantu nedda bawadde ssente mwogere emboozi zitakwatagana munnange twagala bagamba tetuli bantu babi naye mu nteekateeka ne ssemateekateeka yonna empandiika eyatali empandiika ya Buganda Omuganda yenna bw'abanga alwana okutereeza n'okubanga Buganda weeri eyimiridde bulungi kyonna kyakozesa tavunaanibwa. Kati bannyabo ne bassebo b'amagombolola ab'amasaza abaawa abaweereddwa ensimbi ogenda okubuzaabuza abantu ba Buganda ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Musooke mbuulira abantu Ssaabasajja Kabaka gy'ali n'ekiki yagenda okukola ne gye baamuwambira piriyodi ebisigala tetwagala tetwagala kulekana nabo tubawa ebitiibwa nga mwagala okweyita ebitiibwa. Naye twagala babuza Ssaabasajja Kabaka alwa kyekyo kyokka tetwagala kumanya kirala kyonna kati ssemasonga go boogerako ze boogerako ettaano njagala zibasomere bulungi nnyo naye mu mbuulire zino weeziri ssemasonga asooka okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Nnamulondo okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Nnamulondo nze mbuuza Mayiga onywezezza ki ng'ettaka lya Buganda lyonna lisaanyeewo okuumye ki nga ddamula ya Buganda wajuwa dda Museveni agitwale waabwe lwando badda wakitula Nnamulondo gy'ogamba gy'okuuma eriludda wange ayina ogitulako wamuwamba ali mu buwanganguse Namibia kikyogamba kyoyogera ku ssemasonga zine ttaano tugenze ku nsonga ey'okubiri
okukuuma ettaka abaayo ensi empuuza ettaka lya Buganda abalangira n'abambejja basava ne bannaava ettaka balikuumye ng'enkya n'eggulu ettaka balisendako Abaganda ettaka ly'abagombola balitunze ettaka ly'amasaza balitunze ettaka ly'embiri balitunze ettaka ly'abalangira n'abambejja lula balitunze nga neddala waliwo liri mukolo liri square miles 27 lirimanyaga Ssaabasajja Kabaka nga n'ekyapa gyekiri bali mu kukitembeya balitunda eryo ettaka mulitunze ku ssemasema songa ettaano sinava ku ssema songa owookubiri okukuuma ettaka ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda wasanyakalo Charles Peter Mayiga ku ssema songa ettaano okukuuma ettaka oyinawo zeero okukuuma ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda oyinawo zeero amasaza nga Buluuli tegakyali ga Buganda baagatwala Kayunga waliyo kimeze baamutwala ene kkooce wamwe gy'osibuka baateekawo n'ekiyitirirwa nti Buganda ekoma wano wakuuma waawo ku Ssemasonga owookubiri tugenze ku wookusatu okugabana obuyinza mu nkola ya federo n'okukuuma ettaka wasanyaka olu Charles Peter Mayiga ku nsonga z'obulira abantu babakugoberera ku nsonga ey'okusatu Ssemasonga ey'okutaano okugabana obuyinza bw'obuyinza obugabanye kubanga waakewa ebisanja bibiri ng'okozesa Salim Zaleni ne Museveni n'abantu b'olonze bonna muwagabanye obuyinza bulungi nnyo mubugabanye bw'otakkiriza na kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka enkola ya federo n'okukuuma ettaka Buganda yasaba federo era Ssaabasajja Kabaka badde akyogera lungi Museveni yagimumma kubanga tasobola kubeera n'abakulembeze babiri mu ggwanga lye limu federo aludda wa abaali basomesa federo okuli Nambooze omugenzi ya feri yakola ku CBS abakolanga ne gundi abakolanga ne Nambooze bakolanga ne Kasibante mwami oyo manya gera bidde gagenze yabadde sigete kedigate ka mutu gagenze yafana butwa yamuyitanga madamu teacher bwe bakolanga naye yafa bali basomesa federo n'abantu abala bonna bafa abasomesa federo mmengo bali luddawa angazi tugenze ku Ssemasonga ewookuna okukola obutaweera okuddaabulula ebyenfuna bya Buganda n'okusitula omutindo gw'embeera z'abantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo eyo Ssemasonga ey'okutaano ey'okuna nze mbuuza abaana ba Buganda bafulumye Obuganda bagende bakuba ebyeyo mu America e Canada Bungereza mu Europe Korea mu Asia abali Middle East bali mu kuzunga balinganga ebinyira aha mwako mu bulamu bwabwe nga ne babafunyiriza babajjamu ensigo Mayiga tasobola kuwogerako wadde okwogera ku nsonga z'abaana batuwa mu Saudi Arabia dda balemeddeyo wali ozoogeddeko abaana Abaganda bakubye mu kulima babakubye mu kuvuga boda boda tebakyasoma abayine abamala okusoma tebakyafuna mirimu kati ssebo bulamu ki bw'ogenda okukuuma obw'Abaganda n'okuba oteekerateekera obateekeddeteekedde ki kyekibuuzo tugenze ku Ssemasonga ettaano okunyweza obumu bw'abantu ba Buganda okunyweza obumu obw'abantu ba Buganda y'ensonga ey'okutaano esembayo singa wabaddewo okunyweza obumu obw'abantu ba Buganda tewandibaddewo njawukana mu kwebuuza empologoma ya Buganda eri ludda wa ffenna twandibadde tussa ekintu eki singa tewabaddewo nkwezenge ziri mmenge ezeefudde tize zitegerera Abaganda twandibadde tussa eki ng'enkuyege ne lw'okuba twategeera akabano kajja emmengo obwo obumu bwavaawo Mayiga oyina ekibinja ky'abasirikale abatambula banoonya abaana Abaganda obateeka mu makomera Mayiga osibye abasajja ba Kabaka abali mu makomera ku lw'ettaka ly'ogenza otunda erya Buganda okwekunyweza obumu Mayiga onoonya bakatikkira baawumula okuli Dan Mulika n'abalo oyagala batta kwekunyweza obumu
Mayigogo bya abanda ba Buganda bonna abataba kiriziganye nawe emengo mbitongole byonna okwe kunyweza obumu. Mayiga obye sente za Buganda nettaka n'amasiro myaka 18 gaggwa kwe kunyweza obumu. Mayiga abalangira n'abambejja bose bobadde mu lukolo okuwa obutwa okwe kunyweza obumu. Mayiga abakozi bonna abadde bitongole bya Kabaka abadde n'ensa bonna obagobye olesewo abanyarwanda n'abantu abatategeerera koddala kwe kunyweza obumu. Njara kubuza musajja yeeta musajja wa Kabaka. Olubiri lwa Kabaka lw'osuubira okuwaayo mu gw'omunaana oba mu gw'omwenda ogenda dduwa lwa nnyoko lwa kitaawo okwe kunyweza obumu. Mayiga okwetaba mu kuwambala okw'obutwa Ssaabasajja Kabaka kwe kunyweza Obuganda ng'Abaganda bakubuuza ffe balina ssente abeesola nandigenze tulaba Ssaabasajja nosega abwena abakkiriza temwogereremu tekuli nnyonyi yajjajjawo nti epaakinga kabuwoko owe paakinga kabonera tekuli gw'ogenda kugulira tiketi kikyokuuma ekyo oba kyokisa abantu obutategeera kyovula baga nti amagezi gabagala mutwe so si mugejjo ekintu kyali kitono nnyo bannange abataka abasajja bakise mu Bwakabaka n'abalangira basatu mwekwata abantu kumi tugende tufune tiketi z'ennyonyi tugende tukyale tulabye ku Ssaabasajja Kabaka kati obayita okunyweza Obuganda n'obumu tebuliiwo kubanga okimanyi kati bw'atambula agamba okunyweza Ssemasonga wa Buganda ensonga ettaano zeeziriwa. Awo nno wenjagadde mutegeere abasajja baakozesa katugendera wano ye kennyini ng'ayogera mu bigambo bye yagamba bw'ati kaakati tusibirira abantu baffe ntanda Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo naye waliwo abatabwagala naye bw'owulira ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka bino ng'abyogedde waliwo abatabwagala gw'olowooza nze omuntu omu nyinza okuleetera faasa ya Ssaabasajja Kabaka okwennyamira n'okubanga mukambe bw'ati nze omuntu omu bw'ati nga siina dde ekifo ekyero si 1 wadde ekifo kyero si 2 wadde ekifo kyero si 3 ndiba ndi mukiise mmengo nno Ssaabasajja akimanya nti baamwetolooza enkwe zenge ezeefuna tizaagala Obuganda kumbe batemu yamanya yali amanyi era yamanya sigenda kamalayo era omusajja ono yali amanyi buli kimu kigenda mu maaso ng'oyagala okutegeera nti bw'ozaala abaana mubeeramu omwana ng'amanyi ensonga era nga buli kimu akimanyi ntera okubalaga nnyo enjawulo y'abaana bamwe nga mutudde nabo naye muzzukulu wa Muteesa Ssemakookiro wonna w'oli mukama akkingirize ekifaananyi kino bulijjo nkibalagira mu vidiyo kankibalage ng'ayimiridde mwannyina misinde gino egisembyeyo olabe enjawulo wakati w'omwana amanyi obukulembeze n'ebigenda mu maaso mu Buganda omulaba bulungi nnyo emikono agifundikidde mabega emikono agifundikidde mabega fesi ogiraba eyogera ekigambo kimu buli kimu nkimanyi ekigenda emikono agifundikidde mabega kansalemu ono mwannyina musajja wattu embeera agimanya emikono agifundikidde mabega giija ate onoogamba saakulaze buli kimu ku myaka gy'emito emikono agifundikidde mabega kankikuddize bulungi okirabe mu ligino yaakyo muzi ogwo musajja yazuumize n'ateeka bitaliimu emikono agifundikidde mabega
njagala ondetera kifaananyi kimu bwe kiti ku baana ba Kabaka atayise makookiro yerera za akabonero konna nti waliwo obukyamu buli mu Buganda sigenda kwogera mwana ki mwana ki ekifaananyi eki ng'ondetedde ekifaananyi ngaaliwo omwana wa Kabaka atadde emikono agifundikidde agitadde emabega olyoka otegeere bulungi nnyo enjawulo wakati w'abaana kale nno tukyagenda mu maaso okumanya obuteebuuza butambuza amazzi ekiro n'okumanyira kususse mu Buganda kye tuyita obutikkiro oba ofiisi yafesiyo wa katikkiro oba gye tujjabanga CEO entebe eyo mwatuula eba nayo ng'ewe bw'ekitiibwa era nga tetulibwawo muntu kubanga baakukwasa ddamula gw'olina ogitula mu bwomu naye omuntu ono olw'okuba nti ayagala kyusa obukulembeze bwa Buganda abugye mu bufuzi obw'ennono abuteeke mu bufuzi obw'ebyenfuna n'obufuzi obutali bwa nnono yakola ekikolwa mwenna kye muyinza okuba mwakirabako bwe yakwata omwana omuto oba wa famire ye oba wa mukwano gwe naye ng'omwana aliko erinnya Mayiga n'amuyingiza mu ofiisi y'obwakatikkiro n'amukajjaza bulungi nnyo mu ntebe y'obwakatikkiro genda odeetereyo katikkiro omu eyali akyazizza kaabere mwana we n'amutuuza mu ntebe y'obwakatikkiro Maina bagamba kutegera omuntu atali muganda kyangu. Njagala oliteeka video kamu Josh Manja nkanyo mugenzi yafa. Mulanya muli semongerere wali. Jebbi walusindi wali. Dani mulika wali. Tebaina bana. Tebaina baganda bagobera. Wola biyo nomunga akutto muntu yenna amutadde mu ntebe yo wakati kilo mutulo labe. Omwana ye Jawadu Mayiga era kuliko ekigambo Mayiga kulinnya lye kati awo tutuuse naye ne mu mbeera zaffe eza bulijjo kizibu nnyo osanga omuntu mu yafeesi gye baakuwa n'osanga omuntu ng'atudde mu kabere wakumenti weekengeramu lwaki omuntu ng'atudde mu ntebe yange kebere ntebe ya bosi wetosobola gituulamu bw'otyo era tosobola giteeka mwana wo bosi owo ajja n'asanga omwana wo mu ntebe eyo bw'atakugoba mbandika ekikyamu omukulu ono atuuse n'okutandika okuleeta abantu abateeke mu ntebe wa katikkiro babeeremu okubanga omwana wa mutima ekyo si kyekikulu ekikulu kiri ddawa we twogerera essaawa zino omukulu ono kirabika anoonya musumisi agenda omusumisa musumika amuwe ekifundikwa n'effumu afuuke Kabaka wa Buganda olubeerera olw'ensonga nti ye yeesomye nti Kabaka tagenda kudda ezembozi zemulia simayi batise omwana wa Kabaka batisani nani nani
ebintu bino byonna state ebikola ogezaako bakwasaganya obwongo bwammwe n'okubate kubanga Mayiga takimanyi nti mu bantu baakola nabo wadde abaku wadde abataddeko ebyokulinda bingi nnyo ekituufu bakimanyi bayinza okujja mu kifaananyi ky'abantu eky'olukale ne bagamba nti tumulabyeko ali bulungi ne bwe bava mu kifaananyi ekyo babaako ate abantu boogera bagamba nti waayo wadde mwatule mu kifaananyi ekyo naye omusajja embeera mbi ekituufu taata agenda basajja bamuwamba ali bubi kati Mayiga ekyo takimanyi mu bulamu bw'abantu nti ak'obuntu kasigalamu osobola okupaledinga omulangira w'omumbejja najja n'ayogera nti Kabaka twamulabye batwasi ne ono bw'ava mu kamera eyo alina ak'obuntu era ajja n'agamba abantu okumukola nti ekituufu kiri nti omusajja baamuwamba era omusajja ali bubi mu ngeri emu temuzikiza mubaje omusajja mubaje Ssaabasajja Kabaka temuzikiza ekituufu omusajja baamu ninga no mu kamera bamukulaze nti ayogedde Ssaabasajja Kabaka ekyali bulungi nnyo twamulabyeko batusindise abo mbasuubire bagenda kujja gye mujjako musuubire omanye ebyange mbiwagaka mugenda kulaba abantu bagenda baleeta awo tya twagenze eno delegation yagenze okulaba Ssaabasajja Kabaka era twamusanze ali bulungi nnyo ali bulungi era talina buzibu era bali ku social media basasanyaga bwerere naye oluva ku kamera bwevu buli omu n'aweta omugongo gaddewe olutuukamu Musajja baamuwamba ali bubi temuzikiza tubadde anti naffe tunoonya kawugo tewali kyakkola naye nga ebituufu biri nti mubanje omusajja baagala mutta wali mukame tebaa tetusobola byogera nti kituufu omusajja baamuwamba nedda era ali bubi agenda kufa naye mumanje kati ekyo Mayiga takimanyi yalowooza bw'ateeka mu kamera wano n'asindika David Wasajja n'asindika abamagombolola n'amasaza okujjoga nti Kabaka temumubanja ali bulungi nnyo abasasanya information bakyamu n'aloza kimukoledde tekikola ffe tufuna information boguze bo baguze bagenze naye abakyajja bangi nnyo abagenda okuteekawo demonstration okubanja Ssaabasajja Kabaka okitegeera kati kinjagadde okutegeeza gwe wenna agenda mipiira gy'ebika kusiwa omukaaga enkya ogendeyo ku lwo Ssaabasajja Kabaka baamuwamba taliiyo egyo mipiira gy'ama egenda bizinensi out of the world. Mukubanja ettaka n'okusanya Buganda zino zezimu ku mbuga ezisanyiddwawo nnyini muwaataba ebikere bitemba enju. Olwaleero abazigu balumbye embuga ya Kabaka mirimu esangibwe nasaba mondejje ne basawo ekibira n'ebitooke ebiri mu kifo kino nga baagala okwezza ekitundu ku ttaka lino mu bukyamu okusinza ku batuuze ne bakuma ekifo kino ababbi b'ettaka bano babaziine ku ssaawa 11 ne basawo emmere yonna n'okutuma emiti egy'obuwangwa egisangibwa ku ttaka lino kati okukoona ekikomera baze ku ssaawa 11 nga bukya banaiba ne bageza kutukubira ku ndulu okusimiruzako okukunganya ababadde bakona ab'embazi ne badduka naye makati ye badimu abadde baduumi naye abadde basomba okuva jjo balina ne mugenda gye batambulamu drone kyetuwuliddeko te drone ya mwami bamuyita Isa omwezi oguwere ku matandikidde ne bajja nga batutawanya basalema eki eyo bakola bate tubagobaga nyabu kati olwaleero bagirira ne basawa n'emmere okusinza ku kansala Basika Namwangi abazigu babadde bakulembeddwamu babuloka b'ettaka okuva mitundu by'obusaabala okuli Alan Ssegirinya Ronald Sikandi ne Matovu Isa nga bano beekubanja ne ssentebe w'ekyalo wa LC2 Tom Kabiswa okubba ettaka lino bano poliisi ebakutte era ono bwe tuyimirira otuziikibwa so bali ku ttaka lya bijja eri obutaka eryonno libasaanyaawo era kye tuyinza osaba gavumenti yakati ku luno kano betukutte kibeere ekyokulabira kuba baze babakwata nga babata ne leero tubatuddeyo ne baga nti bagenda wezaedde eddakiika abiri so yadde tuddeyo ku poliisi naye tulina obeera likirivu obutabasangayo ettaka lyonna emiti bazisazesaze mmere ebitooke byaffe byonna babitemyetemye naye nga lino ettaka lya nsikirano era we tuli wano tuli mu bijja nsiguno nga bwe mugulaba omunene ogwo we tuziikibwa we wali ebijja era we bali bajjajjaffe we tugalamidde ekifo kino kiweza obugazi wa yika 10 nga kuliko embuga ya Kabaka Mirimu agambibwa okuba nti yali Kabaka wa Buganda ow'ekkumi n'ababiri ng'era naye yaziikibwa mu kifo ekyo ettaka lino era kuliko ekijja n'amaka agensikirano.
mukasera kano okuzimba ko bokwe kwatanika doko wala basatu si wabula kino kiba kiri nze nyabalumba kuliko isa matovu kuliko second ne sinamu ya Alan ye timu ebadde kulembera naye nga abakulembera bamwita Lubuka Ronald naye ngaoyo mujjana nyina ya gamba naye alina okugabana yete wannabaawo wano nettaka nerimu erigabano nti oba tutematema tugabane naye yeyambisiza advantage eyo eyobubbibwa ettaka obuliwo naye nga ababuloka abasatu ekitebe kyabwe kiri busaabala entalo z'ettaka naddala mu kitundu kya Buganda zeyongera buli lukya era abantu bangi banyagiddwako ettaka lyabwe mu mankwetu nga balinyaga beekweka mu ofiisi za gavumenti n'abakulembeze b'ebitonde eby'enjawulo abatafuddeyo kuyamba bantu semasonga ettaano bwati bwatambula tugenda mu maaso kati njena okubaza nnyo mwenna abakoze demonstration okwetoola ensi yonna okubanja Ssaabasajja Kabaka n'abakyagenda mu maaso mwongere bulungi nnyo abantu abali mu America abakola omulimu gw'okubanja Ssaabasajja Kabaka naye abataategeera bintu bino wammanga kambazanyire omugenzi ono ebigo bino ebyogera byonna mujja byowulira omugenzi Nadduli yabyogera byonna nga muloza basaaga mayiga tabadde mu mpisa ya denaka mu bakatikkiro bonna abo ababadde ku mulembe omwaka Ssaabasajja Kabaka okuva 1993 yakyasinze okuba katikkiro omusiiwufu mu mpisa okikakasa yakyasinze katikkiro okuba omukangabiriza nga bwolaba kakaamuje ku kiswa yakyasinze okuba katikkiro atazimbye kye tuyita protocol na portfolio z'abantu kutambulira mu Iraq yabadde katikkiro abadde ono okugezaako okwegwanyiza n'entebe ya Nnamulondo mu byonna byakola nga biragaye Kabaka so nga ne Ssaabasajja Kabaka akolaki abakopi tebabiraba ebyo kubanga bye basinga okwebuunyaako kyekyo nakati katikkiro mwega wetumutunuulira ate alabika nga kyakoze kikiraka nga yefudde Kabaka ekyokulabirako kye tubadde twakwogerako awo amabega gye buvudde mpisa yawa owekitiibwa katikkiro Mayiga gye wali ogirabye nga wajja nga atunula ennyingo ya 246 mu constitution eyadiiminga obwakabaka baffe bonna okuddawo mu bwakabaka bwe Buganda ne baliwa n'obuyinza bwa ne batujjako ekintu kimu tetujja kubanga na gavumenti netongola esolo za misolo naye nga wetuli by virtue ne bazza kkooti za kisekwa ne bazza n'empeereza yaffe y'ennono n'ebyo bitambule mu customary law nga tujja bifollowinga ebyobuwangwa byonna naye bw'otunula ekitiibwa katikkiro Mayiga oba wagezezzaako otunuulira ennyingo eya 246 yabulukuse olukiiko alukubye emmengo mu lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka oyo yabitegeera katikkiro yonna munda ge eyali akubye olukiiko ng'ayisa abataka b'obusolya ate n'atuule mu lukiiko mu lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka twekobe teriiyo yeri ebyo tabyawula njagala kutegeeza abaganda bali abakopi ebyo tebabitunuulira manyi bwe twogera gundi ayogedde bwe twogera gundi ayogedde bwe twogera gundi ayogedde mwebale abakoze omulimu gw'okubanja Ssaabasajja Kabaka ono kanzanye ka video ngenda kanzanye ka kika b then abatabaazi nkuwona bajjajjaffe bonna abakulu b'ebika okutta mu kangakanga Buganda netwogerako ng'abaganda batandikaokutuwamba ne batuvuako natira kigambo kyo nekisobola okwogera mu nsi muno ng'omuganda kireruka olubiri lwaffe ne bulanga empambe kireruka n'obwakabaka bwambe Kabaka Kintu bwe yarajja mu nsi muno obwakabaka yaleka buleke Kabaka Kintu bw'aleka obwakabaka kize ku nnyanja ya Mwanga ennyanja yasimibwa yewange bwowangibwa gye bawanga empange nzize nnanga ndi mulanzi ate ndi Musa musookerwa budde tuyina butono okusinzira ku kyenabagambye nti mulina okuba masimu saagala kulwawo njagadde kuyita mubuyisi kubebaza abakoze obulimu ogwo n'abakyagenda mu maaso okuba nti mubanja Ssaabasajja Kabaka tebayo muntu yenna akubuzaabuza mugenda kyusa profile foto olwaleero paka Kabaka azuuse awo nvuddewo ekitundu eky'okubanja Kabaka nkiggadde katugendeko mu kitundu kino ekyaffe eddakiika 15 zokka ndyoke nta amasimu ntandi senta okusookera lenjera okubaza bannayuganda mwenna abazze bangoberera n'abagoberera bacomrade mwenna abadde ku social media ebbanga lyonna njera okubebaza abangoberedde abansabira n'abambeerera mu ngeri yonna nti mwe balinyomo balire ddala nze omulimu ogwanyendoza ebitundu 9-5 ku buli 10 ogw'okunula eggwanga Uganda ngukoze era sirowooza nti mmanjibwa
ne mwe mbanga ambie nti kuwanika ngato zangu bakuwanika mujozi mba sigenda kubaliwa mwaba majega abatalwa ni lagwanga liyawe nzize njokele vigambo ebiti vifungo bukulubwe gongoro bebi nyigiriza nga wali mchuka chuka mwaba la babeja yoburu njinyo ngatepa gaba nchuka chuka chedamu nzize njokele vigambo nga ndawi sabuli mtu yena nabali mungi waganti wa chuka chuka nebiba nyigiriza nebeja yu nebana kakaraza nga wawa kanya vye njokela wibima loku wera uli omuna azingira mchila maguru obaba nebateka pamba matu nebasilika bionda bigenda maso mwa Uganda mwa Uganda sawa zino nabiyo geranda neimote binatu ukao mwa mmanja achidara mbaguza mwa mmanja achidara mwa mmanja achidara miake tano mbabuli loku mbavira kuntono mpaka kumfundi kilo ya haro biyona nebitu kawone bali okabiru wanyisa nebivayo mwa mmanja ebitulu chenda mbitano kubuli chikumi umuli mwagwange ngokoze nebe ngama atikatu mjozi ngu wanyisa wanzi jie mwenga tomochisawe nchivudem teri agenda kumanja nzisemba kama mu Uganda temuli opposition yokuja ko Robert Chagulanyi center moyeka nemba gamba ati naba mubadde ko bonna bafu abamone bandu baba comrade oyo tagala chuka ringa mujabira ba bwenali nakava emikono jijita wemera muwemba nagamba mukolembezo wangu Robert Chagulanyi center mbera mwegendereza nyo ne mugamba chusa abantu bonna bakuliganye bonna bayiwe bandaka mpanka abafikira mu chupa abafa mu chupa le bavayo no problem ujya pira ba kanyone kutuze abali ku perolo musajja ayogera swago ajono na kola propaganda lo sirika chiche chigenda masi sawa zino chisaba gamba ku buli muntu yenda chiche saba gamba buli chimu kibagambye ekisinga okunyumira n'okunjagaza social media n'abantu ba bulijjo ate ba bawuliza na basharinga information tebeera bira bamanyi information ate information etambula okuva ku border mpaka ku border era abantu bagimanyi ekyokulabirako ebigambo bino musajja ono mumumanyi ayogera nebino ebigambo yabyogera ono Frank Gashumba byogera nenga nze nasoko byogera ulira nga ayogera omuntu asinga obutagala Bobi Wine ku nsigo nabwita mayika nchogera nga ntya anda mukoza omulaba tagala Bobi Wine mukoza solo kweka Bobi Wine nga wali wobuzi yes lwaki mayika tagala Bobi Wine yababa kushu omuganda wa kabaka yababa kuchi kwa mayika ina political ambitions. That's the truth. Na biwulira kuna inga siri shua. Kati, omubanda wa kabaka wajia. Kati wana mubuganda fo mtu wabayo fenani tufesanyo. Isaba sajia kabaka. Wechiri. Kati anyadaku. Buganda wefiri sanyo. Chagulanyi sentamu. Honorable. Yes. So nchogira ku kamera wano wano. Nekati kilo ya abantu wavaya abantu. Aha. Abantu wa mubuka. Bali wa mawala nyoku tafali. Neka kati babuka. Erango omugenyi omukulu ku mukolo guno ye Katikkiro wa Buganda. Mbagambye buli kimu naye nga mwesuulire gwa nnaggamba
naba gambie na kurokusa tunakula video nga sina jiva ku exact ebintu bye naba gambie bye nyini bya happenings the same day just the difference was 1 hour and a half abatala video kurokusa najikola ebigo bye nayogera kurokusa bwe nalinda akava ku live nga waisewe sawe mu bye nayogera bye nyini bi happening kati ono yomu kunkweze ngeza alizibabera mulira byayogedde ono mukasambide exact byenaba gambi byinyine byokemba twali mu yoka mulabe ono yagambye bwate byenayogedde byinyine batekiso omukolo gwabwe naye omukolo gwe mulaba bali mu kukasuka jinja mu kisaka bategerereko tuina olugendo oba tetulina era lujja kuvaamu ebintu nga bibiri singa kubera successful bulungi balina tandika okulowooza kukola ekisinde ekivudde mu mukolo era ekisinde singa kinaatambula kati bagenda tandika okulowooza ku bintu bibiri kukifuula kibiina kya byabufuzi oba kukigatta ku kibiina ky'ebyobufuzi kye bayinza otambula nakyo so n'olwekyo bali mu kubala kye bakoze kati oba mulaba buno obubumbe obubeera wabweru w'amaduuka g'engoye bumane kwin nga kambadde engoye era abantu abasinga bakatunuulira n'alowooza naye bwalugula bwanaafaanana kamane kwin era abasinga ogera n'omulaba nga olugoye lwayambadde alabika ye yateeberereza kali akabumbe n'alowooza nti naye bwajja okunyuma ng'omulaba talina figa bulungi naye yaguza olugoye olwetaaga abafiga so n'olwekyo kati bo bali bakoze akabumbe bano bampuuga bagenda kambaza olugoye kyebali mu kukola masaka kamane kwini kaliwe ke bagenda okusaako olugoye yepate ng'olugoye lwosanga nga kalwambadde kali wabweru kalina n'ebbeere etono kati ate owebbeere ennene bwagula olugoye lwennyini ate nalowooza ajja kukafaanana waliwo bumane kwini obubeera n'obubina kati n'osanga omuntu atalina kabina nga naye yaguza olugoye lwennyini ng'oluli kali kakatale neyeerabira nti yajja kufaanana bibye kubanga naye afaanana bibye so n'olwekyo kye bakola is a bit joke furolike prankishi jokozi oba kwimusiko mu lungereza kintu kijjanga kya kisaazisaazi naye nga kirina ebigendererwa bingiko tekijja kwewuunyisa singa tekiyitemu bulungi nga batandisa ate okuyita mu bantu abakulu batandike okugamba nti bannange mufune okwogereganya mu aba NUP muddiŋŋane kibagezaako okulaba kiyita kokodiosis ekyo kyangenze nkyongeddeko mu lulimi lwono omuvandume kibagezaako okulaba kiyita kokodiosis ekyo nze nkyongeddeko kyange ku bwange naye ku lwokusatu abaali ku vidiyo nabagaba buli kimu kyebagenda okupulaninga kyebagenda okukola naye sirowooza nti kyagula kyakyalina obudde obuteesa n'enkwezenge ezo kati bwali tolubusa kavidiyo kano mwakalabye njala nkabazanyire mmala okukazanya mu ddakiika eziddako nta amasimu bye nayogera abantu be nayogera kye bapulaaninga buli kimu mukyenjagala musooke mufunemu katono bwe mba nga nteekateeka birthday yange ngiteekateeka ne famire yange si bwe kiri tekineetagisa ate kuyita bantu bava congo kuva mu northern uganda mu west baali bonna okujja okunteekera birthday yange no omukulu ono yagambye kuba nabagambye nti jjukira bagee ku lwokusatu nti bakyakola kye tuyita oku kye bali mu kukola saazi ne bagezaako kukuba jjinja mu kisaka kumanya kikiriyo oba okugezesa amazzi amazzi bugano mawanvu mampi galimu ggoonya galimu emisota galimu zino zirukwata bagezaako kukasukamu kati kyekibiina ekituufu batya okujja okyogera okusinziira ku nkuba gye nkikubye mbatya okujja okwogera ekibiina ekyo ekya PPF eddagala enziku kati kye baakoze bakikyusizza mbu thanksgiving oba okusabira mpuuga obulamu bwayiseemu
naye njagala ombuulireyo ku myaka mpuuga gy'amaze mukuwamba paliament yeri ategeseeyo okusaba kwonna mu Masaka oba mu makaage kubayita Thanksgiving. Njawulizeyo ka video kamunga mu myaka gy'amaze mu paliament gigira mu 20 nga lyakozeeyo okusaba kwa kubenga kwaliko balema bokka ng'akukoze mu Masaka nga gyekuli tekubangayo. Kati bakuletedde bagenda kukutegeka kusaba naye nga si kusaba kugezaako kunuuna ku mazzi kumanya amazzi gano gakaawa kyagulalesa amazzi gano agataddemu kuloroferu kuloro kuini kuinini agataddemu ki era bwe tunywako tumala bbanga kimubulamu waffe kyebagenda okukola. Bagenda kuyambibwako polegiriigi, bagenda kuyambibwako Museveni, bagenda kuyambibwako amagye ge Masaka mu Balakisi ye Masaka, bagenda kuyambibwako enkwezenge ziri mu Catholic Church ye Masaka, bagenda kuyambibwako wasanya kalu Charles Peter Mayiga Salonga Mulengejja yengo omuntu ng'akozesa Buganda machineries. Era nga mulaba nti nabagamba nti omutanda nga tebannamuwangangusa yaleka atadde ekiragiro tebamugaana kyagulanya okujja ku CBS temugeze nemukkiriza akabinja kampuga okudda ku CBS bamala omuwangangusa. Babula kujjako programu zonna, batekeko Joyce Bagabe Manga, batekeko Abed Kapale ono. Maina bagezaako okuleeta ono. Era nza mwabirayo bulungi nnyo olwo oyo Abed Kapale bwandika oyuyu. Mulaba oyo. Oyo. Oyo ya Abed bwandika oyo. Kapale Abed Kapale bageza kukuleta Abed Kapale oyo simu nene muzibu kati bayinza nokubagala okujja ko programu zo okuva ku macha mpaka lwaggulu batekeko Joyce Bagabe Manga batekeko ono gwembalaze Abed Kapale Abed Bwanika oba azini Abed Bwanika batekeko o musajja mukuru ono Mpuuga de Mapogo w'ebitaano. Waliwo ekisajja oba kikansala kyemakingi oba kyemakingi bwe kiba kitudolooza kitegeera kumbe wansi kirema kidamage kiduga kino omutwe gukiringa ng'entumu ya kasasiro kiryawo tekiva mu pulogulaamu ya mbidi nsiriko kirina omutwe gulimu enguudo naye bwe nategeeza nti tekirina magezi wansi kirema ade wagukireka bwongo bulema naye bwe batudde mu ntebe tosobola kumanya nti mulema just yuli damage egyawo. Batekemu abantu bonna nga bali ku CBS bali ku BBS baba wadde platform boogere okuvuma luba kyagulansi n'okupromotinga abantu banaye ekizibu kye balina tebaamanya nti rediyo za Uganda zagwako dda. Rediyo za Uganda zagwako dda ne muteeko CBS okuva ku makya mpaka lwaggula abantu bagala Ssaabasajja Kabaka waatali ng'ate muvuma kyagulanyi singa CBS ne BBS zaali zikola ku bintu byomwogeredde kyagulanyi e Masaka tewandizeewo wadde omulema no Mayiga Abed Bwanika Joyce Bagabe Manga Medi Nsereko mwena singa mwali muluza CBC yamwe amanyi ne BBS e Masaka tewandizeewo wadde omuntu weriisa erimu kitegeeza mulina okuddamu okurevisitinga programu zammwe n'ebikulemu kola kuba tebikyakola mu society abantu baabuuka. The trend is on right now in social media. We mwa inesimu ye. Kati. Abasajja bano kyebagenda okukola si Thanksgiving. Balonchinga. Pate ya official. Wakuba bagenda chilwa. Nekati. Kana akayimba nakakubira. No. Kana akayimba nakakubira muhozi. Neka nakakubira mwa Abed Bwanika. Kakubira mwa Abed Bwanika. Ne mukuru Mathias Mpuuga Nsamba. Ne mukazi wamwe. Joyce Bagabe Manga kabanyumire ngo yagara okusumwane ngongozi mukambe tori musika kuri ero yongere kon nachino kwagala se mukana benye na yegwa singira na bali olori bo mazuku ne shiba kogoni achiye to muzunya bantu nga ojatebe kajende songi yo wali ya kajinyome nai tugende pora ekizampu nanto kati
Mundoza ya wathasi de mpuga de mapuga ya roza anti ya gira kufundika chagula nyamusikie karicheche mutawanya mkabadile mwaka imbaka mweka muka manyi tinalika tuka de mhozi lika tuka wa de mapuga roza faizo siki karicheche mkaweleza de mapuga amasasi abedi mwanika Then come with the keys of his own now, or yet you get you leader. Kakano can come at the Yabagambe kizampa inachi example inantoko kati babagati kizampa inantoko na bechibadde mbali Asimanya nali management ya mugenzi mulwana kubanga olimba rizo okundetera vuzo ku video yange naye kino kye kibadde embale kino kye kibadde embale ono nga agenze yo ongaloza agenda kubuzabuza abantu for corporate sija teka mukayimba kabaddemu oyabadde embale nga agenze okubuzabuza abembale basanze bebo oyokiza besije akaimba sija kazanya rainsong anti for corporate row sisobola kazanya kalimu akaimba ko mugenzi mulwana sosoma iba ina corporate kuliimba lwe sisobola kola chintu echo basobola striking a video eno kumitimbagano jebegenze ko yobesi yabadde agenze mbale olwalero kibamukoze enkoko ekikola bazizukulu bayo abantu bakofu Ne abagala okula video eno mutufu bwayo nakayimba akabaddemu mujja bisa ku mitimbagano tubutaddeyo kati eno yabadde meeting yabana abasajja nga banjula ekibiina kyabwe abatasobodde giraba then yo kanta amasimba kwa video kanot unta amasimu ulira nyendako mumpenda chika tano zokka then ngenda kutama simu yali abadde meeting ye bwalo nchinge chibina cha indirectly goba close santi bo bena obonezi gulira amanya agali mugonda agogera kodda kubera kubera naba baba be busoga ya timu ya busoga tugezeza ko okubaka kanya bade bagala kuleta basi ne basi ne tuwagamba banaffe Tuyinza obutasobola abantu abangi nnyo twategese abatudde mutwalo naye bagenda kwera abantu bagenda kuva eteeso bagenda kuva mu mambuka bagenda kuva ebugwanyu olunaku olwo e Masaka kumpi lwa kuwummula yatusaba bannamasaka mwenna teweteeka ku byakulima ku lunaku olwo lunaku lwa omukama tulukwasiza omukama nga tumwebaza keera ku maca ne bwona oba tozze keera oteeke mu gomesiyo ofumbe ku nkoko wuute ku ssupu nga weebaza omutonzi olw'omwana wattu Masasi Mpuuga Nsamba katonda gwe yatuwa wali mu Masaka era ne mu kitundu kino naye tugabye kaadi zinyingi era tukyagaba abantu bazeetaaga tubasaba mwenna mujje mu bungi mujje mu mirembe tojja na kintu kyonna kisi eno tewaliyo lutalo tetuli bantu ba mirembe era nteekateeka zijja kubeerawo okutuuza n'okakasa nti tuli kyoweetaaga okutuusibwako kikutuukako
kano keka chika katestis ya kutu wakati ulida sendebe wako nikamwa kuogela Dr. Abel Gwanika Mugalati. Sentebe wako omutesi teso mukuru ye Dr. Abedi Bwanika Kapale Azinibwanika nayenga Dr. Owachi mubangu oyogera oyitegeze gwanga abantu babulirango li Dr. Owachi Dr. Wabakazi wabisoro wambuzi wankoko ojanja bagonya ojanja babyenyanja next time Bwanika wangu addressing abantu ku title ya Dr. obuliranga egwanga ojanja abantu bisoro byenyanja gonya mbuzi bisota tugenze maso ngera kumiyuki bw'abantu bano bamanga omukenko rega samwo utamuka agenda kumiyuki bwaje gwaita omukenkufu Rubega Samuero mukaku oba yakenko kamukunywa bia yakenko kamukujja biwojoro yakenko kubera smart waya yakenko kamuchinga taina deva smart toy taina makata ina adresi nga ne visa giyafune yasemba yogende bongereza nga amazokola dili yokuvuma kyagulanyi yatukira makaga amuchara guyali agenzo okola ko mulimu gwa smart waya bugwa mulema nga amugambi agenda akole na gobe mbuzi na yekuma uwe Kampala ya kenku kamuchi kumiaka atano plus itaina wa deporoti futi kumi kukumi apangisa mupangisa ngadonu mwezare tizimuula kati yoyo professor mkwenku futi ya kenku kamuchi mkunyo walaji kukola chingane suti ezimu azija wa dobi jazija na azambara na asipa matai nge mbuzi ya sizechi ya naa kuma umbadu ya kenku kamuchi mkwenku futi tugenze maso ebirimo gira gani sendo jukula ino mu byuko mla ye Dr. Baiga Michael Lulumi mina kumani gato lera hona lebo memba wa parliament okubeu yikwe sekretari ye jageda kulirwa hona lebo mabike Michael awe mbadde njagala manyi video muziraba naye waluvu temukola forensics temukola forensics kati Thanksgiving ceremony or party does it need a secretary who is going to hold a big office as in is a secretary general forensics mu video muno tutunya video tulwana mu account particularly ndikano agambe ye vice ye president currently vice we ye Lubega Mukaku owa secretary ye tazini secretary jeno ye Mabike pate yonna ebera ko secretary jeno oba akulira secretary pate. It's for the first time me to witness someone say that we are going to organize a function, but it will be having a secretary general, and we shall set up a secretariat. Forensics. Okola forensics mu video nga abala bonate baji kwaze mu video yeno. Kituito okweke nenya ne wetegereza bulungi nyono okyetegereza. Omanyinze bana abasajja engeri gyemba kuliddemu ate nga nababeeramu manyi kye bagenda okukola. It's not that they are going to organize a Thanksgiving. It's a party launching, but they fear to announce that it's the party is going to be launched on that day, and they are not willing to announce the real party. Kati eno bayita mabega okitegedde bulungi nnyo ekyembaga kati party kyebera ko sekuritale jeno. Ngere ina ne security ti Thanksgiving cheyo akakadizo katono nyo ano katono nyo maima agala kuwa masimu na nsonywa ebirimo gira gani sendo jukura ino mu byuko mla ye Dr. Baiga Michael Lulumi mina
Secretary yajagenda kukulirwa Honorable Mabike Michael. Ere mirimu gyo yatandika dojikola. Wenjogerera kati yawubyeko olubu lw'ebigere e Tanzania okusisinkana bannayuganda abaliyo ku nsonga eno. Wetuogerera kati Michael Mabike secretary general yawubyeko olubu lw'ekigere ogende Tanzania okulaba nayuganda bawangalire se Tanzania ku Thanksgiving. Nemutuka n'okusindika delegation inambi ya secretary general agende ayogere bannayuganda bali Tanzania. Brain is a monkey. Hey, tugenda maso. Agenda kumyukibwa omukulu kasiye Joseph Emmanuel ngomumanya obugumi. Mine ekitongole kya finance and resource mobilization akikulira ye Honorable Julie Kikakandi Kikome. Era akyalaga buli kifo kyonna tujja babuulira bajeti yaffe obunene bwayo n'essente zonna zigenda kuva mu bannayuganda kubanga baazitusuubiza mikwano gya Honorable Masyasimbo. Agenda kukola ne Honorable Charles Tebandeke okuva ebbaali akulira ebyamawulire ebyammwe ye mukae kufanya ngo mumanye obulungi Honorable Joyce Babala. Mwoli de agenda okulira ebyensawo n'okunoonya ensimbi yoli omukyala omusegu abeera mu palamenti nga awete emito gy'abasajja Juliet Kakande yayogerera Kyagulanyi Amafuukuule. Agenda okubanga akulira ekitongole ky'amawulire ye mukyala wa Mpuuga Joyce Bagabe Mmanga. Ogwo omulimu yaagukoze ku CBS Tafa akabula kufunawo kitanda kweni BS akawula program after program. Njala kubuuza pate ki Thanksgiving yolota deko ng'eriko ssekamwa era ng'atambula radio ku radio okwogerera Thanksgiving era pate ki gyali owuliddeko nti balonkinga Thanksgiving pate oba function ng'eriko agenda okumobilizing ensimbi ekyo kyenjagadde musooke mutegeere okitegeera mobilization ya msajja wa field yenyini Honorable Lubo wa Henry gwe mumanyi obulungi agenda kukola na bantu bamanga agenda kukola n'oyo agenda okunga abakyala ye Honorable Brenda Nabukenya agenda kukola ne Christine Walugembe gwe mumanyi obulungi agenda kukola n'owabavubuka kansala Nalubya Izahara Talida agenda kukola n'omwami Saabakristu ate mabegakaawo abadde deputy chairperson waffe wano wetubeeredde mu bigambo biri ebirala ye mukulu Robert Sempa tulira yowani weyagenda kutuyambako ku special interest groups nga kwotadde n'ebikwata ku ekereziya litani kati omanyimba benyirabenyira mbakolera forensics ku bintu byemutabadde temutegedde kye batadde muli kimu simanyi organizing team. Waliwo omukolo gwonna nga guliko omuntu ng'alina department sigenda kamalayo wabula nze ensingi balekedde kati kandi eddakiika zinaasatu ezisigaddeyo mbateera amasimu mugambe ebigambo tuve ku vidiyo kuno essimu zibateeredde tugenda kukozesa eddakiika bbiri mu ddakiika zinaasatu ezisigaddeyo.
tuve ku video muna nsonyo okulu wawo mbali no soko kola forensics yevi ntubyo neva debigi na masi mbali muta tegeira ya tuwa tuino kola forensics yevi ntubyo numa isivi yangu abantu masingo mungi saga laba uze buzawari mbile mbali muta tegeira bintubyo no kwa wimanyi abalu demba ntuba no tuwa tuwa wuri ya chiche tumanyi na bichiva sobolo kola nuza muta tegeira debulu unji nyo da chika bili bili hado Jee wale kose mwa? Samso kuuliza. Mkale, sebe na chika bili zetu wakalo kose. Lugina kose na chika sato tuve wana. Kole, o nabami sesaro ngo kule South Africa. Esewa. Kubie kubanja kawaka, nenga tubanja o yari, yari mama wa Uganda na hika tinga ichevambi. Chevambi wa Uganda. Kwa gala kawaka wafi. Tituina chilala chona pata ajikore yevambe yona jala jaya gala neto agala kabaka wafi tuwe anziza nyoso echo kubili mpuga de mauta yabuzi yabuza mbu chagula ajawa uwinzo bubanja kabaka kabaka wa abantubo na kabaka siwa mpuga kabaka siwa wa anichevambe kabaka siwe kabaka wafi kubulia buntu yena mu Uganda wa dembo kubanja kabaka tewali tichi si kya bufuzi si kya ki wabula kya buntu era bwatinga buli muntu alina okubeera ne dembe li byebyange kandikira abalala batisi kama kukumire bwalabo yono ikabutwale Simon Zugule Esimo nzigule. Baba kote. Hello. Kali sema na wejeba leko. Nze, nenda kukira kubintunga bisatu. Mwemo na chika bili mwabe wifundiza sema. Yes, sir. Eso kera dala na kesi nda wa maudili wa munga awa kuzba kesi sige karakasa awa kuzba kesi sawe karakasi za mbutufu watu mwana kustambu wala kama watu wako sige mbisa no watu nuri ya sente mbuga za yabba nisi mwono kusasula wako za wama fika wani baras eno sebe nse kuulida Nechirala mukama wange chengendo okwogera kucha mukuru kati kimayi bana Uganda togwamu ikundi embeera ey'omutima gwagala sabasajja kabaka ndibuuza kibanga kuba mayiga wavayo nalabika ku event siyo namutufu lwaki temuwava ku event za wabali twaitwa ava omuna Uganda omuna jamu nga tatisiko na ajimu kupa mu face ngati bakola jojoe kabushi yegundi yak yegundi wa Saddam Hussein ansa kuri asiba genda masa nga ina wala bisebu ku event sio natumanja saba sakya kabaka na mbutufu mulabi ku jamu nga tochi mukube nesiyo ne yaba turaguo kuchai bibi yangu kama watu kare sir hello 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 sebo network ayo sinonji hello hello sebo jiwa yako mganda kare sebo nawe jiwa dakika bili bili strict ndio bude butono nyo Maiga. Maiga kankubulire kino. Togenda kutuwangula. Togenda kutuwangula kino kikubulira. Era olinga muwulwa lonze kubo. Mayo muwulwa lonze kubo.
tuluza ati haba wasiza wachiba chigenda kugwa waluza ata ambula gende na yasi gale mukazigo kwa mukayumba kati wuli jasito inaokade mbdi atina haba kose saba chimanyi bama nyi chintu chivali mundi chizito wabuwe kumanya chiba chima bama nyi chintu chivali mundi chizito wagendo uze Museveni utalu wamule meru weru ya maliza yiga yide baganda kati guma yiga wani turuja kumalako obuzivu waguma yiga ugenda kufa wagenda maloku kwa saba kuti na kulimutu yena inari musistimu yoku taka waka wagenda muto rumaro mission yijima lilisa simba wakati yao Yes, obadde okimanyi architecture owensonga zino zonna John Katende ali mu garage mu Kampala International Hospital bamuwanise sekabuzo basimanyi ktindo simanyi ndoza zaakubye awo nabona bagenda kufa obaba wadde okutwa obaba fudde bokka bwati kukyali muntu awangala banga dede bagenda kufa naye ko mayiga kakubye bwanzi kati ndi ku mayiga ne gurupu yeyo ne yaba John Katende banajjindo yo nabagereka Mayiga abana bozadde ne bolibo bakwese mu guru ekisirani ekikoli mu kigenda bagoberera era bali jane beegayirira abaganda nze nkubuulira bwogenda kuba wafadda bajja kujja beegayirira abaga bagayita ata yaleeta ekisirani kino kale ate gwe n'abagereka tayimu egenda kutuuka onyokeko enswera bolibo okyali mulamu ogenda kunyuka enswera kwekyo kyoli mukola bbaawo mwenda mwenda abeta babu okwe okutta kabaka eno generation temuza tuli basibula abantu bategera batabaka baka balinga tewali na communication nate kati bayigwa olwana okusikiza social media neto gisobola kati ngulu uyo mukazi kwenda byayamba debigalu bino batayana maso ayogere bintu ebyekisi oyo mukazi abantu sene bagenega bogera nonsense nite mugenda tusobola mujja kuleta kabaka mujja mulete byo musaga mukole bye mukyovula baba bakozesa bali eri basizi wala byeko Museveni nga famire eri mu katemba wa moyo bakozesa mbukuba temutegeera abaganda temutegeera ate Mayiga watugulako n'olutalo by'obufuzi wagamba bannabyabufuzi abatawagira nsonga zo ogenda bagulako olutalo watugulako olutalo tukimanyi naye tugenda kutuuka naawe Mayiga nze nkubuulira wena weno oli musente obizereza abaganda newe nookalakalanya efeeso linga akagege akaanikeko musana mugege mubakalirira musana wena weno okalakalanya noyo musajja w'ompuuga inainamba ez'enviiri ameze n'embalaba ayinza alinga yeekuusa buno obuyinja obukuuta encaca z'abakazi mpuuga mujja tuuya mujja leeta kabaka wonna omudda mu by'obufuzi emmengo mujja tubuulira okay tweyanzizanyuse Hello, teacher Lungwe. Wanji nyao. Baba le kutuweleza sebo na shadi ya wabobi sauti. Mfali nyao nawe je bale kumkwano. Bale we bale kuhimirira mu nsonga za saba sajja kabaka teacher Lungwe. Baka rasi. Kumanya saba sajja kabaka alimu banga ke mazima. Bwetuba tuli babiri tuli basatu nga fe tukaba maziga kulwa kabaka. Musajja alinga atalina bantu atalina mikwano. Na yefa abakopi katuyimirira wati kyalumbuye katuyimirira okulwa empologoma bannange nze omulango ogwange ngukubira bannayuganda bannaffe gwe yenna ali eya yeesisikiriza mu nsonga zino ati ne mweyitambwe muli bankyukakyuka ngati ng'ekintu kyonna kitugattira wamu kaakati nkyukakyuka kiggwe gy'oyagala mu Uganda nga tekisobola kuyimirira kulwanira wamu muli mu nsonga ezitatuyamba mutula mu challenge za nnyimba mulina mugaso ki Chovula nti mchawulo mwanyi ni mfaya ni mwasamirira wanena mbu Museveni tuyambo londo basa endaka yumbako obo ina buzibu kumutwe Museveni ya nyini ya alimu gundi mweze nsonga zo kusenda mayumba gaba na Uganda ate gufayo gulumera mbu Museveni tuyambe mchawulo mwanyi ate singaba chao kabaka wafe che chifundi kwa cha fe baganda bange ate nga bine bintu bili siri ya si tutemu kwetu lako nga tuchimanyi chibana basajja obutemu bubali musayi bazalibwa nabo Bacha asobola okutta kabaka waffe. Tulina omukisa nti akyali mulamu. Mugenda kusituka nga bamaze mmuggyawo. Yes, tuli ku ground. Nakikola ky'olina okukola. At least posting ekifaananyi. Posting a video. Ezo nsonga nnafu nnyo. Okusituka kuganye naye n'okwogera ensonga nako ne kugaana. Kyogere ewooli. Ogambe nti bana ekituufu tubanja Ssaabasajja Kabaka. Bana banyarwanda bali mukutubuzaabuza nammwe bennyini abantu muve mukwesiriwaza ne muwoza mbola okuba n'abagereka abuna emikolo bw'aba nga
asaba sajja kabaka ali bulungi nga bwe babagamba emikolo ebiri kwe tulina omuwubira kajambo teyalabika mu misinde ne mu kugulawo emipiira era nga gwesigala okyakkiriza kati tikyankubuulira nti nno enjama yega agenda kubeera n'abantu ne bwebuuza abantu abo kale ne baba basatu bo babunga obunafu tebasobola kulabira wala nsonga zino nomanyi nti ssaabasajja bw'abanga ddala waali kituufu nga mu bwe babalimba bamuje yawuubireko abantu omusajja mumikolo kati gugo gwakusatu si kyo gwenkya ng'era talabikako era musigale nga mwetutteko ticya kansembyeyo kano Museveni ne Mayiga n'oyo n'abagereka abanyalwanda abo singa bakwata ku mpologoma yaffe ticya bajja kulaba ku busungu bw'abannayuganda nze nkubuulira byonna bye bakola babikole nga bakimanyi nti tubalaba ticya ndiko kkote kw'omutwe tekitegeeza nti laba gyeraka kansembyeyo kano ticya bigambo nga bibiri byokka oyo Mayiga atunulanga akabiina ka Museveni ne n'abagereka waako bwe baba beekuba amatoke ye ne Mayiga batujja bajje kabaka mu nsonga zino baleme kutusirwayirako tuli banyiivu ticya ticya weebale kuweereza muganda wange neyanziza kaali by'osembeza sibiwulidde tobiwulidde tewali buzibu nze ndi munyiivu ticya by'osembeza sibiwulidde mukama akunkuumire amiina naawe akuumire hallo Kwesti wa Fred webali kuweereza sebo kaali maama naawe gyebaliko munnange kale se webali nnyo okubanja ssaabasajja tukusaba taata tossa mukono tozikiza kisobola munnange fenna tufaayo nga bwe kyetaagisa okulaba ng'obulamu bwa ssaabasajja buddawo enyabu kaakati taata nze njagala kwogera ku musajja Kizza Besigye omusajja Katikkiro Peter Mayiga omusajja Mpuuga the Mapuuga omusajja Ssemujju Nganda baafa dda baabulako obuvuzi ku ziiko oba emirambo gyabwe gyalemera kungulu bannayuganda baabuuka dda okuva 2020 Mayiga yali yakujjaku Pulezidenti Museveni atakyali pulezidenti wa ggwanga aliwo irigale abannayuganda kye bakoze Besigye baakikola dda omusajja Peter Mayiga nga yeetutta okugulayo emipiira gy'empaka gy'ebika byaganda kimukola kaakati we baba nga bakoze ekintu ekifaanana bwe kityo lwaki oba okyawalirira okweba nga obweyongerayo okwewa obuyinza katonda bw'ataakuwa obuyinza katonda abugabira oyo gw'aba ayagadde kye bakoze omusajja Besigye embaale bajja kikola ne bwanika n'Empuuga the Mapuuga e Masaka kubanga bye batugamba nti ekkanisa eri nayo ekkanisa eriwo okusumba bantu ba katonda bannabyabufuzi aba ssente z'eggwanga ng'ate nabo batambula bakimanyi nti emitiba gyabwe mibbi ate mitemu omuntu akuwadde obuvunaanyizibwa n'akugamba nti nze nsinga okukwagala okusinga abo abakuwabya n'olemerako n'ofuuka kiwagi abo be baagenda mu geyeena kubanga olwoledde kati bali mu geyeena muliro gwe gubookya Mayiga ali mu geyeena Mpuuga ali mu geyeena Ssemujju Nganda njagala okumugamba ekigambo kino omusajja oyo mubi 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 nga gye nkomeza wano we tuli twabeera ne mwannyina n'alwala ebbanga lya mwaka mulamba owulidde ng'omusajja oyo honorable n'agaana okujjanjaba sisita we Sara Nganda n'abeera nga tumujjanjabira wano e Misiri ne tumutikka ne tumuzza ne Uganda mu mbeera embi ennyo omukyala oyo n'atuukira ku grade B Entebbe n'abeera nga ne sentere zikyamujjanjaba paka lwe yafa nga ffe abaasigala eno nga ffe tuzimusondera okubeera nga tumujjanjaba naye nga mu famire mwava mulimu honorable ayamba ab'ebukoddomi okuva ku maama kojja sisita wa mukyala we bato ba mukyala we abaana b'abenganda za mukyala we n'aleka omusaayi gwe n'afiira mu ddwaliro nga baana be be bamulabirira ng'ate ne ssente ezimujjanjaba ffe tuzisonda eno gye tuli Ssemujju Nganda otugamba otya nti wajjeeko emikono toyinza kusayiningira Mpuuga okuva ku bwa kamishona ng'ate naawe okimanyi nti ssente yazibba naye yennyini n'akkiriza nti yabba babbi mmwe musize nnyo eggwanga lyaffe emabega mutusibye ku mawanga nga mutugamba nti muli ba opposition kyokka wamu n'ekyo
temuli ba opposition yokuve banga yonna mubadde mutuuddisa muliwo kutubba bubbi na kutubeera nga ffe tukolerera mmwe basajja mmwe naye mukama abookya omuliro ogutazikira sanju ŋŋanda oli mubi nnyo sista we yatuuka okufuna sente ezajjawo mayiti ku grade b era zaava misiri ne zitwala sitaala ewaabwe eyo ebijaaba n'aziikibwa mu mbeera mbi ennyo nga omukazi omunaku yafunzirwa natuuka n'okufumbirwa omulundi asobole okubeera ngasimba wakati tulaba makooti ng'ebiri munda bizibu nnyo sooka oddemu sitole y'omukyala nsaala ŋŋanda omugenzi giddemu bantu dakiika bbiri omugenzi yabeeranga misiri mwanyina wasemuju ŋŋanda mwanyina wani wasemuju ŋŋanda maama taata obanga baawula taata baawula maama bagatta taata yabeera wano n'alwala n'alwalira ddala ne tumujjanjaba paka lutwalaba ng'atuuse ku mbeera esemberayo ddala ne tumutikka bamutwalira namukagaata ne amusole saala n'atuuka e uganda n'asigirana mu grade b saala n'abula obujjanjabi maama talina ssente talina amuyamba abaana bato baali bakyasoma na busomi by then yali apulaninga n'okuleetako omwana we omuomukulu asobole okukola ng'amujjanjaba ne tumugamba tokyabisobola deeka tunasondanga kye tusobodde tukujjanja omwana n'afa mu mbeera embi ng'embwa samuju ŋŋanda oyo ng'ali mu palamenti saala n'afa bubi era n'aziikibwa bubi ng'ava mu famire ya ŋŋanda ku ssente zonna ze babbye mu palamenti awo emyaka abiri honarebo n'atafa ku mwana wa kitaawe nga musaayigwa era abaana be bamuyita senga oyo samuju ŋŋanda ava awo atutegeeza nti Mpuuga mukwano gwe baasoma bonna tayinza kumusayiningira kubeera ng'ava ku bwa kamishona nga lwaki ye ebyomukwano gwabwe n'Empuuga ffe bitukwatirako owanga bannayuganda abatoola omusolo nga ssente tuzikolera mu bulumi tukolera mu ddukadduka tukolera mu butiti obw'ekika ekyowaggulu tukolera mu musana ogw'ekika ekyowaggulu emisolo baagyongeza buli kasente kokola bakatemaatema n'ogenda okutuusa eka miliyoni emu ng'ogifunako emitwalo 8 sente zaffe nga zonna be bazibbye bazimazeewo naye ate ne tugattako nabayambira ab'eŋŋanda zaabwe ez'embizi nensonyiwa naye tuli bakambwe tuli bakambwe tebalowooza nti ebyo biina kati bye batandika ffe tetukyalina kye twagaza political parties ndala erimu yaffe eryomu yakugjako dictator yokka nothing more tweyanziza nyo tetukyalina kirala kye twagala oba bakola ku political party zikomawo oba zenkanawo oba zifaanana zityo oba zijja zikomawo oba ziri bitaano oba bibiri oba bisatu oba bina tetulina kye tuzaagaza tetulina twagala kimu dikiteeta kutuviira mu ggwanga nakuzza Ssaabasajja Kabaka waka alamule Obuganda nothing more. Hello. Kale sebo nawe gye baliko sebo njagala mbeera brief sebo akati ekiriwo esebo amanyi we nali mu vacation yange yasinyasasi nze nali nalina affairs nekyo ekikazi kyebayita kijoyisibagabe mumaaka ompulira sebo genda mu maaso kakati ekyo ekikazi munnange nze nali akigwamu bitundu by'ekyama naye nekyerabira nali kikwata vidiyo so kati wekiteesonyiwe nuupu ndi lwedde olwegizinga buli kimu yafe ebyo ebyange nalabira nyokulya statement giddemu halo halo ticha wangisewo wewale ticha byonna byotuweereza mukama waffe era tusabira ddala bannayuganda bonna bonna b'ozuukusizza ensi ekitegeere nti mu nsi lumbuye broadcasting service yeyokka eyinza okuleeta amazima era bonna bonna bannayuganda mustyalinge vidiyo eno ticha ensonga za Kabaka njagala okutegeeza bannayuganda nti buli muntu yenna waali omuganda n'abo abaganyulwa mu buganda ensonga eyo tugitwale nga nkulu era emikolo gyonna Mayiga gy'ategeka n'emikolo gyonna gyonna abo abagamba abalumirwa obuganda gye bategeka saawa eno nkunga bannayuganda bonna buli omu waali ategeke bulungi kazambiwe oba empitambi yonna yonna ng'ayitako dda ennaku egyo emikolo gyonna gyonna egitali mu kusoosowaza Ssaabasajja waffe ng'ate gya buganda twagala tumanye
dala maiga emikolejo ajitegekerani ekirala ekibina cha National Unity Platform fenga ba na Uganda tuchimanyi bulungi nnyo nti ekibina ekisaawa eno ekiriwo ekiyinza okunyeenya Museveni okumujja mu ntebe ya Uganda n'olwekyo bonna bonna abazzewo nga bakazanyirizi simanya baagala Thanksgiving simanya biki bonna bonna njagala okutegeeza eggwanga nti obwo bukodyo bwa Museveni bukodyo bwannakyemalira kulaba nga yeeremeza mu ntebe n'olwekyo bannayuganda mwenna buli awulira omuntu yenna atali ku Kyagulanyi n'omukolo gwonna ogwekuusa nga gutujja kumulamwa mukimanye nti n'ezo diversion za Museveni tusaanye abantu abo tubasibira ekikookolo era bannayuganda njagala okubategeeza ebigambo ticha by'otusomesa zi parallel stories zonna nga bw'otusomesa ebintu byonna byonna tubiraba bulungi era twabuuka saawa eno tulinda bulinzi mukulembeze waffe Kyagulanyi kintu kyatugamba okulaga bannayuganda tusitukiramu njagala bannayuganda tutunule n'eriiso joji okulaba nga abantu bano tebatubuzaabuza ensonga buli omu amazo zijjayo kabaka waffe gyali wabeeranga ensi yonna yonna ekimanyi nti muwambe ffe bannayuganda saawa eno tulina kubeera nkuba za mbogo fe tulina okwejja ffe kambunya neyanze ketica sigadde ambasada waneno okusinziira ku State Square tweyanziza nnyo tweyanzeega ebigambo by'otuweereza ssebo. Hello. Jakesi Moba TV sebo. Ticha jebaleko. Nkari nyama nawe jebaleko. Ticha anze nze mtekerera babaji ne wa famous. Ndi wano munnakayiba. Kafero ya gama ati akasake kakuma. Kumanyo kama levyo ya. Ene masaku. Ewaffe buli lunaku ayitirawo kwelipa ku bantu kakati ate oŋŋamba otya nti ayinza okukwata entebe y'eggwanga temutyaffe wetuli bannamasaka tugenda kusooka tubalageko ne bannayuganda abalala bagenda okulabira nze neewunyiza n'okwewunya abo abasajja nakwensinza okwewunya e Brenda Nabukenya teyali baddemu ebyo nga twagenda eruwero ne batukuba emiggo. Brenda Nabukenya muleke kubanga nina information gye nkyamunoonyereza ko ayinza okubanga genetically modified general ya muje ekyogero n'amuzaala mu kadidigi akatamivu akato nkyaga noonyereza ko era nange mbadde ndi wano nga nenange nyina nengambe erabika eyo yensonga eziteyali badde mu ebyo bamuyirawo omubiri eruwero naye twali Masaka nze ndi wano ekitovu twali nze tulabe kye bagenda okola bannayuganda mbakakasa temutya mulinde ekinaabeera ekitovu emujjo kakasa kale baba mukama akunkuumire kale halo halasebo baba alikweleza tisha kale mama nawe balikubeerako halo ensi kuwulira nyabo kyokka kinetwaka kwoli kinetwaka kiveeko mama chinedu wakachimusumbe Mrs. Hallo. Hallo. Hello teacher. Ngenda maso mama ineda shika bili zo katufu tuve wano. Ewe bali tuweleza teacher. Kale nyamu. Banange neva za bananchuka chuka bonna abavuddeyo ne bayimsa maloboozi gabo okubanja Ssaabasajja Kabaka. Bamikwano tetupowa. Abawandiika temuzikiza. Abakola video tuongeremu amaanyi au buli omu kyonna kyakola mbeebaza tiki ensonga endala oyogedde awo nti Brenda Nabukenya tumuleke mukko naye mpulira nga saagala kukyesonyiwa no nze sibagambye nti mumuleke mbagambye nze nkyamunoonyereza osinzira ku information gyenfuna mbwe mugende mumaaso luweero ku bizibu bye tulinanga n'abantu bakyalina ennaku ku mitima gyabwe obuwango bw'abantu battirwa olw'obwereere nga luweero baddamu bagizanyisa mu modula eyo Brenda Nabukenya asaana kukasanga bakakuba obwobugulugulu ndaba nako tekalina kabina kalinga nze bakategule butegeza obwobugulu osalawo otya otutunde modula eyo ku nnaku gye tulina essaawa eno ebyo bye basanga otusasula oyo omukazi yayimirira ne pulezidenti mu nfuufa nnyingi mu masasa amangi bw'otyo otuweeyo bannaluweero tuganyuddwamu ki mu gavumenti eno nne bwetugamba nti tulina omukulembeze wa opposition kale ali kusaidia ffe talina walabikira
talina ki ngosana wodda nempuga mutuga maji chikola president chiyakola chali chichamu okuvumirira enguzi mwetamulaba ekirala honorable sekitoleko saba tukukowodde naye tonyega oba nawe wagende wampuga nga tonafulumira ku listi saba tubalaba kale kadi za nyupu ewaffe teziriyo abantu babuuza kadi zisangibwawo kadi tuzijjawa abali abakulembeze babalaata bubalaasi bw'obakubira amasimu boogera bubi bakugamba gwe jjako ozigabe nzebo baalonda okujja ozigaba ticha tuli banyiivu naye buli mukulembeze avuddeyo n'azannyira mu bulumi w'abannayuganda naawe famire ye egenda kukirozaako tugenda kubalumba kubanga tubamanyi abaana bammwe tubamanyi famire zammwe tuzimanyi tugenda kutandika kati kubiisana mwetemugenda kubeera bulungi ffe nga tubonaabona ffe tubalonda mututusiza amaloboozi kale bwemuba temufuna mukisa gwogera muyimirira ku saidi yaffe mutuwulirize ki kyetugamba honorable sekitoleko osirise tosayiniza tteeka lya kulyanguzi tetukulaba naye weeteeka mu nkuba juzi wali ne ba Joyce baagala wali ne Mbuga mbumulwanirira ab'ettaka ku kiwandiiko kino oli ludda wa tuli banyiivu kale tuyanziza nyuma kale kati kudakiika zino essatu zenyundeseeyo nzirese lwakola kantu kano bana abasigale tujja kukwatagana nakulola kamala okusoma ekintu kino nfundikire abaganda tugamba mbulira gw'oyita naye nkubuulire empisa ze omubbi atambula na mubbi omufere atambula na bufere omutemu atambula na mufere omwenzi atambula na mwenzi enkuba bw'etonnya era amazzi gamala gaggukidde mu bisaalu mu nnyanja ne mu ntobazi kati bannange ngenda basomera amannya g'abantu bonna bano nga bali mu opposition nga baganye okuteekako emikono okujja Mathias Mpuuga ku bwa commission okujja mu parliament bw'owulira erinnya ly'omukiise ono otegeera nti oyo y'omu ku babbi abadde beekwesi nga tembamanyi lwaki memba parliament yagamba tasobola kujjako kuwandiika kuteeka mukono gwe ku kiwandiiko kigoba Mpuuga ne banne mbu kubanga mukwano gwe oba baabeera naye mbuulira gw'oyita naye nkuwulira empisa ze omubbi atambula na mubbi mwawulire semujunganda ng'ayogera semujunganda si mubbi mulwadde si mubbi si mubbi mulwadde kubanga omubbi yenna wababbi ku kyalo banga zizza omusango poliisi bw'eba emunoonya basooka kubuuliriza famire ye eri ludda wa mikwano gye giri ludda wa infact bakwata nnyo mikwano gy'omubbi okufuna omubbi oyo kati bano basemujunganda n'amanya agengenda okusoma bwe babaganye okuteeka emikono ku kiwandiiko ekyo kitegeeza nti abantu bano bonna babbi era bonna bafere eno ye lisiti y'aba MP abaganye okusayininga motion owasooka honorable Sirs Godfrey ono wa Gomba East yaganye okusayininga kyokka ayina kaadi ya Nuupu kyokka nga mukama yabagamba mugende musayininge honorable Kazibwe Bashir omumpi ng'ekkufulu esiba akamugwanya oyo ye tumumanyi kuliko ono ye mulwadde kuba tasobola kusayininga mulese mubuuse kuliko honorable Sewanyana Arani ono ye ennaku zino atambula naba NRM kuba tumumanyi nti ne mukwata Segirinya ono baamusindika nga mperekeze oba yali mulabirizi wa Segirinya omwogereza akkiriza emisango egy'obulimba agiteeke ku Kyagulanyi omusajja omusajja Segirinya n'agaana ono Sewanyana si wankyukakyuka musajja wa kabano naye mufere kuliko honorable Tebandeke Charles oyo mutegedde bulungi nnyo ayeyogeza ayogera amaguka alinga era kamagujja akabwa akasibe ku ggaali oyo ne waali kuliko honorable Kagabo Twaha agasika gegasaka oyo tobuuza kuba si mubbi mulwadde otumanyi bulungi kuliko honorable Sekitoleko Robert honorable Sekitoleko Robert tonswaza tonyiza gogo omuntu gwe mbadde njogera no ku social media nga ndozo limwe pekemera nawo okkiriza mbafere n'ababbi kuliko honorable Luchamzi Kalwanga ono o David oba yewe we busujjo eno ne Kalwanga onjagaza ki Kalwanga kuliko honorable Simbwa Fred gwe
ekiwandiko kisigaddeko ennaku musanvu simbwa bwe sikula ku kiwandiiko kino nali ŋŋaanye okuyisa mba MP eggaali oyinza okundeetera okuyisaamu eggaali n'omubbi yennyini Mpuuga agaanye okweteekerako omukono Abedi Bwanika agaanye okuteekako omukono Honorable Matovu Charles agaanye okuteekako omukono Medard Lubega Sseggona mubbi munnabwe agaanye okuteekako omukono Honorable Wakayima Musoka agaanye okuteekako omukono Kakembo Mbwatepama ono w'Entebbe Municipality ono tasobola kuteekako omukono lwaki bamutemako akali enkoko oyo tasobola kubanga mubbi mukuu atali ne babbi banne aludde eby'okubuzaabuza eggwanga bbanga ddene bw'ayogera oyinza okoza Katonda yayogera ogenda okumaliriza nga sitaani yatokomoka omugambo Aisha Kabanda Nalule, Aisha Kabanda Nalule, mwanyina zonja gazachi, wachito sainika kumukono kuteka ko, tulewu oku kakebele, Aisha Kabanda Nalule, ugamboli wanchuka, chuka, wachito teka kumukono. Kuliko, onalebo Blender Nabu Kenya, Blender Nabu Kenya, nafunya information wa nchaji nongereza, kone enja jugusa, kubademo gila ko, weru weru. Kuliko, onalebo, nakabuye Juliet Kakani, mama anze, Eyi, kizibu. Kino kizibu kyennyini ate ekizibu ekinene bijanti problem ali pregnant problem. Ono kuba engeri yaweetamu abakazi mu parliament tasobola kusaako linnya. Tasobola kusaako mukono. Kuliko namba Joyce Bagabe Manga maama nnyabo ntasobola. Joyce Bagabe Manga tasobola kujja bo boyfriend we buyibu buki kumukunkumula mukono mu kijja. Kuliko Honorable Mangeri. Chaba kita samai chaba tika ona ye chaba tika unalebo manje chaba tika oneso zanda ya sobro kula chi kukwogira kari abantu bano mubate gede bulu njinyaa manya ebisi gede tujabde kwa saganya kusade monsonyi we okutama simu abatono mbade no kula forensics ya video zibade kushomili zibade zitambula nganze we mbambi mazo kula video nzi kuatamu ni kubuli yati chino chiliwe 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 so mbate gede bulu official they are launching a political party not a thanksgiving Bore de baina structures batademu ba directors ba mobilize bonaba batademu bulungi nyo so abantu basaka mwena bakubiriza agenda yo ngogama nchulemiza mu 7 buyinza kuba bakoze ba mu 700% kiddamu mwena masaka yenna anagenda okweta mukoro gwa mpuga de mapuga okolagane mu 7 direct kubanga abantu ba mu 7 bazakolagana bokumala emyaka 3 mu 5 nakati bachakola naye Bale wasindisa okusanyawo kyagulanyi kyagulanyi nirumbusa n'abuuka n'agoba enkwezenge bw'obajjako mu 7 ng'erakojjako mu 7 ng'ate oyina ekibiina ekiriku ttomumuli waki ate okiryamu oluka otandika ekibiina ekikyo ng'ate kirumba oyo akutta omumuli nga lwaki tekirumba mu 7 bwensukako wano mba mulalu mukama bankumi episinkane ku sande saa zijja kuba bbiri mu program bulange mengo mweraba